Yo, this is Bobby Wine, straight from Uganda. Wafe, Uganda. Big up that YouTube channel. Subscribe. Kati gwe kyolina okukola. Kale bw'omala okusasanya video, then ndyoke nkutume. Njagala ompitire abantu bano wamanga nga n'obukuba butonyirira kyemmanyi nti omu Uganda enkuba etonnya omu ekyalemye okutonnya. Njagala ompitire ow'ekitiibwa ennyo Paul Ssemwogerere ono yaliko Katikkiro wa Buganda mumungambye muzukulu w'amaziga akwetaaga. Oweekitiibwa Mulwanyammuli muri Ssemwogerere sorry oweekitiibwa Mulwanyammuli Ssemwogerere mumugambire mbu yakwetaaga John Mutaginge. Njira mumpitire wano omulangira ate nga y'omu kubakwasaganya embassy ya Namibia omukulu Joseph Ndawula nkwetaaga ku video n'oba kuleete kuno. Njira bandeetire kuno omukulu gwe bayita Mathasi Mpuuga Nsamba abeereko de Mapuuga Mpuuga abeereko. Njira bantaagingire kuno mumpitire omukulu gwe bayita Kiyimba Freeman. Abere ku video eno. Njera mwotagi ngire Ssaalongo Gamulenge jawasanya kalu Charles Peter Mayiga abere ku video eno. Njera mwopitira wano mukulu Abedi Bwanika abere ku video eno. Njera mwopitira wano mchara Nagwano omuchara Sara Kagere abere ku kuno. Njera mwopitira wano omuchara Agnes Nabaloga ne abere ku video eno. Njera mwopitire lawyer ngate simu angu John Katenda abere ku video eno. Ngira mumpitire bawa Sara Kagere kubaita Bale mugera bere ku video eno. Ngira mumpitire wa muchara kubaita Maria Chiwanuka. Nanyine kabozi kubiri Oscar Industries omuchara uwo mwami Mohan Chiwanuka muchara abere ku kuno. Ngira mumpitire kuno muchara kubaita Sara Muonge Nkonge abere ku video eno. Sara Muonge Nkonge kweta ku video eno. Ngira mumpitire omuchara Sylvia Najinda abere ku video eno. Bebo ndoza basigadde bajja kwegattako bwegasi gamba ng'abasedekeza okuli Yoseriti Bahagulwa mukazi wo mutabani wo ekitongole kya CMI ekya ESO ekya ISO ne kya Crime Intelligence Unit ekikulira ddamulira babereko kuno ku video then tulyoke tusimbule video nga buli muntu yenna asobodde okutuuka bulungi nnyo wagenda okuwulira video eno. Alright, olwaleero njagala bawa Kiggula Lodge naye nga sina bawa Kiggula Lodge. Njagala buli muntu yenna asobola okurikoodinga akatambi ka leero mukansalire mukatambuze ku mitimbagano egy'enjawulo nga ne nnaku gisimufungize. Era nsaba omuntu yenna ayina omugguukiriro ku mpologoma ya Buganda gye baagiwaŋŋangusiza, nsaba alikoodinga akatambi kano aginnumire kkutu muobubaka buno osanga bunaamukka bulungi nnyo n'awuliriza enkweze ngezaali zimwetoolodde ezimutuusizza ne ku njega eno mwali n'abalangira n'abambejja bonna awo ayakyavuunisa emitwe mu kiswa ng'enkuyege ezisomba ettaka etali bbumbe. Kale oza katugende mu Kiggula Lodge. Njera mutagi ngira wanne okukulembeza akomero ba Kyagulanyi Ssentamu okusabira kabadde kakodyo sabo okusaba tuleko na information gye njagala okuwa bubunga sinagenda wala kulambuka na information njagala tuleko on president wa Gulwa Kyagulanyi Ssentamu. Alright, kasoke Kiggula Lodge then tuyoke tugende mpise wakalango kabaka mbange tusimbule video. Video egenda kubera mu bitundu bibiri. Ngenda soka nkole ensonga za Mmengo mbulange nga bulijjo then kando bana watu wadde obudde nga busigaddewo tugende kujena information erimu ekinnonogo ne tusoke ku video eno eya shocking news ne breaking news eyombulange Mmengo gye tuba tusoka tukwazza buli omu ogenda kutya era ogenda kutegeera lwaki Ssaabasajja Kabaka ali mu mbeera na biki ebiri mu Uganda. Katugende ku Kiggula Lodge. Mu Kiggula Lodge kyalo njagala mwotagingire ba YouTubers mwenna babere ku video eno kubanga njagala kuweereza Kiggula Lodge kino eri ba YouTubers bo kino Kiggula Lodge kya ba YouTubers bonna era njagala mukiwulire era n'abazadde mwenna mukiwulire bulungi nnyo. Mu Kiggula Lodge kyalo njagala kiweereza bannayuganda mwenna bannakazadde ng'omanyi oyina omwana w'obuwala n'obulenzi nkuwagabwa ulize Kiggula Lodge kyaleero kiwulize bulungi nnyo. Kiggula Lodge kyaleero njala kigenda eri mwenna abali ku mitimbagano abakola okurekodinga obutambi mu vidiyo ezitambula ne mbusaasanya ku mitimbagano egy'enjawulo nga munoonya ssente w'ekizoke naye ng'ate ebikolwa byemukola n'ebigambo ebyogerwa tebikwatagana na nnono na buwangwa mu Buganda byono na biyina ekifaananyi kibi kibisigira eri eggwanga. Mu Kiggula Lodge kyaleero kigenda kuva mu lugero olugamba nti owebbango bw'otamuwemukira
watu tewebika. Webbangu otamuomo kila watu tewebika. Wetugendo kuja echikula ujichariru. Webbangu otamuomo kila rachi tewebika. Kubanga yafuba nyo kubanga. Ulo kubanti simu televunga gumbutonde. Abeira nebbangu kumugongo oku. Aba ya gala nyo kwezi ngambula ngiti. Songa ategwe. Ulo kubanti ulimutele vuburonji nyo. Ugendo kwezi. Nante wate ososose mbumu kila munga nti why. Bulangiti ngo jezi nzemu. Weka ngempoe kufuye ngo zimbi bigire na matama. Obaka muna njara mgele mwena eri. Aba na bubwana bana ubulenzi. Neba YouTubers. Aba recordinga videos ino. Obaka muna njara ubagibaba tokeko. Webbangu bota mumu kila. Tewebika. Munange kuvadda fe abaganda neba na Uganda okwetola bitundu byende bya Uganda munange twakumanga empisa nennono z'ebitundu watuva si baganda bokka naye nnaku zino olwokuba nti eggwanga yose yali fula lya kuzanyiramu olw'ebigendererwa bye bonna basiri waze banywe badankane yatwale kyayagala yensonga lwaki olaba okunywa omwenge si kibi ekampala okunywa tewali akuvunaana ebbala zikola saabiri mu nnya nti ebikolwa ebyobutemu ebikolwa ebyobwamalaya ebikolwa ebyobusegu bigenda maaso mu ggwanga nga teri anyega gyobeera nti tewali ministry yekwasisa mpisa nga ne yaffe mu Buganda ministry ekwatisa mpisa simanyi ministry baalonda waaki obuwanga nenono tavaayo kwogera ku nsonga zonna ezigenda maaso ku mutimbagano olw'okusiwuka kw'empisa okugenda maaso naddala mu baana ab'obuwala n'abaana b'obulenzi lwaki njogedde ensonga zino yoseriti bahabulwa ennaku zino ye agufudde muze okuchusa abantu okubajja ku bintu bitufu n'abazza ku bintu ebyobuseego babeera okwo baleme kulowooza ku nsi yaabwe na bigendera lwaki bali mu nsi. Nga bwe mbagambye nti gavumenti eteeka ensimbi n'okubuza abantu nvumirirwa ebikolwa byonna ebigenda maaso ku mutimbagano naddala wano mu Buganda waffe. Tuyina ennono zaffe, tuyina ennono obuwangwa naye emitimbagano gino nga gikozesebwa abasajja be tutamanyi nti basasulo basi basasule. Bagezizzaako nnyo okwonoona embeera y'ennono n'obuwangwa n'enneeyisa y'abaana ab'obulenzi n'ab'obuwala nga bakola ebitajja ku nsa oba ebitajja ku mmere naddala ku mitimbagano egy'enjawulo nga bakola ebintu by'okuwemula okweyambula n'okwogera ebigambo ebitasaana ne weebuuza afubutuka oba atokomoka ebigambo bino ani gw'anaawasa oba ani anaamuwasa tusimbudde gwetu mu kiggulano gye. Gwe na YouTube ali eyo nkubuulira era nkuwagabwa. Tulina abaana abato abalina amasimu. Tulina abaana abato abatalina amasimu. Naye nga balina emikwano gye babuulira ebigambo bino. Bwe YouTube ali eyo akwata obutambi buno n'oteeka abaana abawala abakola emirimu gyabwe gya nneekolera gyange ne mutandika obbalikoodinga nga banyumya agaboozi agatajja nsa ku mmere. Engeri gye bakutwalamu obulamu, gye beetundamu, gye bakolamu emirimu gyabwe, nakyengeri gye bakolamu abasajja, gw'olowooza abaana b'ozadde. Kifaananyi kiki obasiigira era kiki bagenda okukola ebigambo bino mubyogerera mu nsi etaliimu mirimu nga buli muntu yenna yandiyagadde okubeera obulungi okubeera obulungi kitegeeza kunoonya nsimbi mu bubi ne mu bulungi ng'olowooza banawulira ebigambo bino nga biri ku mutimbagano bagenda kutwala ki abaagala ensimbi ez'amangu bwe naawe olina omwana ozaala naye n'ogenda n'okola intaviyu ng'obuuza omwana omuwala jjukira abaana bano ensi baagivaako wadde mu okwogera ekigambo nga bwakyogera naye ggwe ekigambo kyayogedde kigenda kuyamba ki emiti emito egijja kyekibuuzo kye nkugamba abaana bajja ne bakutokoboka omugambo ogw'obwemu ogw'obuseegu ku social media ne mbitimba ku mitimbagano nga banneekolera gyange mulina batandika okwogera ebigambo by'obuseegu tukivuumirira kuba si nnono si buwanga bwaffe bwa mu Uganda bwa mu Buganda. Ba YouTube amukomyawo okuleta banneekolera gyange okutandika obbajjako interview ezisasamaza eziswaza ekitonde ekikyala ekyo mukikomye. Mungeri yamba YouTube mulekerawo omuze ogw'okukyaza abavubuka ab'obuwala n'ab'obulenzi bano nga benyigira mu bikolwa ebya okuvuga empanka oba ebivuga ebitali bya buto ebikolwa ebitali bya butonde wakati w'omulenzi n'omulenzi n'omuwala n'omuwala mugufudde mugano okukyazanga okujjako ebyogerwa ku baana abo nga mulinga abalina kye mulinganga abalina kye mupromotinga okwono na generation ne generation z'abaana abali mu Uganda. Tetuganya buli muntu alina eddembe lye naye eddembe lirina kye lituuka ne lyonoona ebintu byemusomesa ne muyigiriza na butemu byogera
abana abataba ina amasimu omwana omuto bamuyi ayagala nnyo kuzuula ekigambo kivuogedde kikola kitya kifaanana kitya awajja naye n'agenda yita mu kikolo ekyo ng'asinzidde ku bigambo byemukola ku social media okutandika okwogera ebigambo ebitalina kubeerawo. Tugenze mu maaso. Minisita w'Obuwangwa n'ennono e Mengo saako ne minisita akwasizza empisa mu Uganda ng'afundikira ekigulo gibuno baka bombwe. Niyo kusingira ddala minister akwa minister w'Obuwangwa n'ennono mu Buganda. Ssebo w'ekitiibwa amannyago sigamanyi naye ka nkubuulire. Nazzi kuno mu Buganda wano mu kigulo gye kya leero. Obuwangwa n'ennono mu kufumbiza oba mu kufumba. Mu kufumba oba mu kufumbirirwa. Mu Buganda obwedda omwana okuva ku luggya nga ajjiddwako ng'afumbiddwa oba ng'ayanjudde. Kyabanga kitiibwa ky'amaanyi ekyawewanga famire eyo. Kyovula nti mu Buganda twawasanga nju. Tetwabeeranga mu nkola z'ani akalengedde. Twawasanga nju okusinziira ku bulombolombo n'ennono n'empisa eziba zerokeddwa mu famire ezo. Mu bino mwabangamu okwewala obubbi, obufere, obutemu, obusezi, obulogo. N'ennaku zino olw'okuba nti ensi ya mwetooloolo oluguli social media ne internet. Tusanga tugenze n'abantu be tuba tufunyeeko miseeji abo mituufu ebbanga wayita mpawekaaga obufumbo ne busaanawo nga temumaze obuteeka mu ssente. Kati obulombolombo n'ennono obukwatagana mu kwanjula mu Buganda kuti obooleddwa aboogezi b'oku mikolo n'ababeenoonyeza ensimbi. Nazzi kuno okwanjula mu Buganda kwabanga kwa muddiiro tekwabanga kwa kivulu wabula ennaku zino okuwanguya kufuusa ebivuvu. Muno mu muzinira amazina abako, muno abaana b'obuwala ku muzinira amazina ne mwetiyula, munaatera kuleeta bamama kutyabula amazina ne bataata bennyini okutabula amazina. Mutyobodde ekitiibwa kya Buganda muleeta n'ebitanda ku buko, muleeta n'entebe ku buko, muleeta ebintu bitakwatagana nga muswaza Obuganda. N'abako kukyusiza engoye ku buko, kitegeeza nti ekika kyonna eky'omwana omuwala okikuna middo kiswazizza, kiswaza nnyo bakulu bakulu mutuswaza. Kyovula nti obufumbo bwammwe tebukyalimu mikisa. Omuko weyambulira otya ku buko? Omuko otandika otya okuzina amazina ku buko? Ne muleeta abaana ab'obulenzi ne batandika okuzina amazina simayiga kano gakima dansi simanyi fundukulu dansi mu busuuti ya Buganda mu mutega nsula gwa Buganda ne mutandika okuba sama ne amagulu gabalinga ebitogo gy'enkwale ne muswaza engoye z'ekitiibwa kya Buganda. Minisita w'Obuwangwa n'ennono e Mengo simanyi kitiibwa na mulimu gwe gw'okola Mengo. Edo okukyala n'okukyala n'okwambira tekwabanga kwa kidaala tekwabanga kwa lukale. Famire y'omukyaze ne famire y'omunju zaaleetanga abantu ab'ensonga ne batuula mu ddiiro ne boogera ensonga zaabwe ne bakkaanya era ne wabaawo okuwanyisiganya emikono olwo omuwala bw'omwoyo mutongole ng'amaze okola ki amaze okwanjulwa era emikono gyaggweranga ki mu ddiiro. Ennaku zino okwanjula mukufudde shoppi oba mukufudde bivuvu. Ennyambala efudde, enneeyisa efudde, obulombolombo n'ennono bufudde, engoye zaffe ez'ennono ez'ekitiibwa muzifudde zaakuzannyirawo mizannyo nakuzinira mujyango okwekule. Munaatera kujja bwerere ku buko ng'ate kyonna kikulwa Museveni okulaba nti musaanyawo obulombolombo n'ennono ez'Obuganda sigenda kulwawo nnyo ekigulalo gye nkifundikidde. Minisita w'Obuwangwa n'ennono batasobola kuvaayo kwogera ku nsonga zino. Nga n'abategeka ebivulu bali mu Mengo awo, abategeka emikolo gy'okwambira bali mu Mengo awo, n'aboogezi ng'aga amazina ge bazina gakakima dance simanyi fundukulu simanyi ani mugale siga gende maaso Obuganda bugenda sigala wa era ani agenda okuwasa ani gwe bagenda okuwasa. Kigulalo gye kiwedde katandika video yatulese. Aso kempisa wakala mkaba kama wange, then to simple video. Alright. Gwe na ayagala okugenda mu ggwanga lya Canada okwetaba mu semina eno jeri echaliyo. Kuwandisa kukyagenda mu maaso. The third annual gender-based violence, which will take place on 29th of November 2024, and it will end on 1st December 2024. The agenda is gender-based violence and intersectionality. It will take place on Ontario Airport Marriott Hotel 901 Dixon Road, Toronto
on M9W1J5. For more information, please contact the organizer over to Kidia Omote City, some child Dronica Kajumba, Kusumi Eomongaro, any +1 647 929 0340. Mwoyagala kumanya ebisingawo ku seminero yatukira omutesitesi omutala Dorine Kajumba ku simu eno akasalaba emu 6 7 9 9 0 3 4 0 ojja kumanya ebisingawo ku seminero oba ku conference eno egenda kubeera mu ggwanga lya Canada then tuba tumaliriza tuba tusimbudde kaso kempisoba kama president wa kaso yentu libulungi buno baka bakuwe abakuru Robert Kyagulanyi Ssentamu wonna w'oli manyi nti bw'oveeyo ogenda kuddamu okutambula njagala kutegeeza olwaleero mukulu Damuli ya Christopher mukulu James Birungi n'omukulu wa CMY Isaac ne Museveni ne mutabani we Muhoozi Kanyerugaba bamaze okukkiriziganya ne kampuni zonna ezisuula ennyonyi entebe okuba nti ennyonyi yagyo ogenda okubookinga n'oli ako ekintu eyinza okuba nga yenkomerero yo. Abamu yinza okuga nti ennyonyi ziri so professional they can't do that. Remember n'omugenzi Nyakirima yafiira ku nnyonyi oluvannyuma lw'okulya ebintu ebitatukwatagana na bulamu bwe. So tobuusabuusa nga information. So mukulembeze Robert Kyagulanyi Ssentamu nkutegeeza nti ve wakanga omaze okulya oba oba otuuse gy'olanga ogenda kulinnya ennyonyi tuuka mu restaurant yonna oli emmere nga tewookoseza bintu bya kunnyonyi. Gamba nga obutawulo obwokyo obwo bwe bayinza okukuwa. Gamba nga ettawulo ez'okwebikka zeegendereza ennyo ebyokulya n'ebyokunywa n'ente bw'oba otudde weegendereza ennyo perfume bwe bagoba oba kyonna kintu kye bakuwa mu nnyonyi kyegendereza ennyo olw'ensonga nti okwerinda sibuti ensanafu etambula egaludde okusinziira ku information gyenfunye omanye ekizibu kye tulina ffe bakaddugala tunywa omanyo information ne system y'omusajja omerika egamba kuŋŋaanya information yonna ne wabanga omuzibe yagireese otule wansi onoonyeemu ekituufu ne wekiba kimu kyonna tugenda kikozesa okusinziira ku kye tuba twagala oyo gwe bayita omumerika. Omumerika agamba kuŋŋaanya kasasiro yenna bagiyita na garbage of all information but make sure at least you get the rightful information in that garbage. Kati ffe tujja twogera ebiseera mu nyooma naye ebiseera bigenda okukomekkereza nga bye twayogedde bwebiri kati ekyo nkigambye era nkyogedde omukulembeze oba naakyo batakiwulidde nze ogwe ngukoze radio wekubikira togisamba mugere au tuvudde okatandise video eyatuleese olwaleero. Okusookera ddala njala mwenna abaganda gye muli musabire nnyo Ssaabasajja Kabaka ngera omugenda mu maaso n'okuwandika amabaluwa nga bwenna bagambye. Njala sooka kukola disclaimer nsooke nzigyewo ekintu kino. Oweekitiibwa Joseph Mulwanya Muli si mwogerere Katikkiro yawummula amannya gayinza lumbuye. Taata mbadde nkuwa ekitiibwa era nga nkutwanga omuntu omukulu mu Uganda era nga sikola nko profile yonna naye simanyi yakutanudde kuyisa ddoboozi eryagambye nti wayogeddeko n'omutanda era ali bulungi ne balisaasaanya ku leediyo y'amayiga n'emikutu emirala. Njala tegeeza Abaganda information eyo nfu bali mukunoonya butebazikiza oluyiro lu ku social media olubanja Ssaabasajja Kabaka mu ngeri yonna. Y'ensonga lwaki baakozeseza Mulwanya Muli Ssemwogerere okwogera ebitakwatagana ng'empale za Museveni. Oweekitiibwa Mulwanya Muli Ssemwogerere y'omu ku basajja abaatandika okugenda okulwana e Mozambique era abatraininga ne Museveni. Saagala genda nnyo into details kubanga saagala kutandika wabula nkugambye nga bwe weesonyiwa ensonga za Buganda ng'ozize oddamula sooka ozeesonyiwemu ku nsonga ffe nga tubanja wedde ebbali tujja kuyita. Njala tegeeza mwana Baganda obwo obubaka bwe mwafunye bwonna bufu bwefufulu tetwategera babadde bamuwadde enkanga ali bantabaaza bakadde okujja ofunya obubaka bwo bufu temugeze ne mubutwala. Tukooye abaana ba Buganda tufuule embuzi tukooye abaana ba Buganda tufuule endiga tukooye bannayuganda tufuule endiga tutya. Mwe basajja mwe bazzukulu wa Buganda mbafudde endiga zemukwata ku makya n'embuzi ne muzitwala okulya
ne muzichima akawungize abamuzera bidayo mutia nazi kuno ngabavubuka tetuwakanya bigambo biva mbasajja bakuru nazi kuno ngale tetuwakanya nsonga zonna ziva mbantu batukulembera zeze mbuzi bakwata batwala ku muddo ne zida ne bazichima olweggulo na ye mbuzi zatuka ekisira ne zigamba bana batuletanga ku macha nga wachi aliyo n'omusulo ne batusiba ku nkondo ne bagenda ne batukima olweggulo wajje baba balaze olunaku lwonnaffe ne batuleka ku nkondo ezimu ku mbiga n'embuzi zesumula ku nkondo ezo zigenda ezigoberere zire bakama baazo gye bakola ki gye bagenda okuvolumu ozireka ku nkondo embuzi zigenda ottuka okulaba kama baazo bali waka bali mu kulya nkoko bali mu kwepiica banywa mwenge bakola buli ekibasanyusa nga zo bazireka ku muddo bazikima bagulu olumba zirekayo kati bannange embuzi n'endiga ezimu zaako zitegeeza embuzi zinazo nti bane mumanyi nti twafa dda batukeeza ku matiritiri oba ku maliri ne batusiba eno ku nkondo ba batusibye ku nkondo ne bagenda ne batandika okweyagala olumba tuleka ne ku ttaka kuno ensolo ne zituliirayo kati embuzi n'endiga ezatemyako zinnaazo nti bana batusiba ne batuleka wano siba naffe yensobola kinaffe twasumuluka ku muguwa tetukyasobola kukkiriza buli muntu kuvaayo okwogera oba oyina envi oba toyina nvi oba oli mukulembeze oba toli mukulembeze kati twetegeerera ayina amatu ng'amanyi oluganda ebigabo byenjogedde owekitiibwa mulwanya muli simwogerere obitegedde bulungi nnyo tetwagala kuddamu tutegeerera kubanga gw'omu ku banywanyi abaatendekwa ne Museveni e Mozambique mumpulidde bulungi nnyo twagala Ssaabasajja Kabaka eddoboozi eryayise lyonna bwalikoze n'akagenderere nkugamba wayokyezza kenziramu ne mpulira ensonga zonna ng'oyogera ku bintu bya Ssaabasajja Kabaka nga tolina puruufu oba nga togenze gy'ali nze naawe ate omumanyi ekyo nkigambye gwe nkuvuddeko sigenda kukulwako kati kansuubire nti Sarah Kagere Agnes Nabalogo Bale Mugera David Wasajja Amooti n'abalala mwenna mutuuse ne Ssaalongo Mulenga ejja tusumule information video mbutongole etandike. Ne Nnaabagereka ndowooza naawe otuuse tutandike bulungi n'omuntu omulala kansooke mubategeezera wano omukulu gwe mwalaba mu kifaananyi nga ayambadde anekanekanye ne Ssaabasajja Kabaka mu ggwanga lya Namibia nga Ssaabasajja Kabaka ali mu kigatto ky'abapakasi ekya Niigiina omukulu bagamba nti ye Joseph Ndawula naye mulangira naye mukozi wayo Seriti Bahabulwa lutabaisirwa mutabani wa Kalekyezire ero zizide sanga bisibe mukulu Joseph Ndawula buno obubaka bugende gy'oli nakubye omulango gutakungula ne nkubiriza abaganda bonna mukagero mu njogera gye njogedde wali nga ntegeezebwa ekitiibwa mulwanya muli ssemwogerere nti embuzi zaava ku nkondo ne ntegeeza abaganda okuwandiika amabaluwa okwetola ensi yonna bannyabo ne basomwa bali kuwandiika amabaluwa mwe bali mugende mu maaso ne ntegeeza abaganda bagende ku embassy za Namibia zonna okwetola ensi yonna abaganda kye batandise okukola wabula omukulu ono kye yakoze yatandise okkubira embassy zonna n'abantu banna Uganda basinga baleete mukola kintu ekyo mujja tuswaza simeka paka jali mukulu Joseph Ndawula nakugamba saagalo zijye kabanzi saagala kuza South Africa kutuusa woli kubanga lebenze okugoba ne ku ambassada ku nsonga za Ssaabasajja Kabaka sirika era toddamu kuba simu wadde okubuzaabuza abantu buli muna Uganda yenna n'omuganda yenna oyina right okudemonstrating ku bulamu bwa Ssaabasajja Kabaka mukulu Ndawula Joseph yalabika mu kifaananyi ngoli Ssaabasajja Kabaka alekera okuba masimu n'okubuzaabuza abaganda abagezaako okwetoolola ensi yonna okubanja Ssaabasajja Kabaka abantu sedde Namibia ekyokkola mu balinyo mubalire ddala abali South Africa byekuŋŋanja mu balinyo mubalire ddala abagenda okwekalakasa mu balinyo mubalire ddala buli demonstration era egenda okubeera mugende maaso tebambuzi yonna eri ku mukoko kikondo ebabuzaabuza simanyi wakitiibwa simanyi mulangira twakooye tukooyedde ddala tetwagala kumanya awo nawo nvudde ndowooza Ndawula owulidde twagala Kabaka ebisigadde tetwagala kumanya simanyi oli mulangira wakumeka oba oli wangoma we don't want to know. The only thing we need is His Majesty Kabaka of Buganda. Period. You see, that's what we're how to do. But now, when we're going to the UK chapter, they are nope. Ekuwa mukuru katona wala.
Mfunya information nga mukuru katone nupuchaputa ewongereza. Muzi vikiriza abazana basajja bakabaka bagala okwekalakasa okubanja Ssaabasajja Kabaka. Mukali adda kaddadda. Njara bategeza watali Buganda. Nibyo ufuzi omulimu tebiriiwo. Kabaka watali yo ufuzi tebiriiwo. Kati gwagama togenda kuteeka demonstration. Please leka basobola kugenda ku if you're not responsible. Let the responsible people take action. Abantu bazina bagamba twagala kuteeka kwe kalakasa mugere mu tusabire ne muga tebiba kwatako simbi chibi. Era nabadde bazze okwekalakasa ku Uganda House bagezezzaako okuleeta ensonga za Kabaka ne mbakuba ku mutwe. Mukulu kato n'akabinja kamu akali e Bungereza. Nzoma sina gwentya. Mukulu kato n'okuchaputa e Bungereza sina gwentya mwenna mbagamba. Enkwe mulekeraawo enkwe. Mulekeraawo enkwe. Abasajja ba Kabaka baagala okwekalakasa e Bungereza mbata musobola basabira pameti bagenda kwesabira pameti. Nategezeddwa ku mwaba tisiza tisiza bagidde mu suuti abazze okwekalakasa bogera kusongeza Ssaabasajja Kabaka mbale mesa. Mwabasajja n'abakazi abali bungeza mu kanupu chakuta bamwe omuli banyampi. Amanya ge bampita lumbu yate sitisiwa tisiwa. Akimanyi nti na information ekwata ng'oli wa nupu oli mbungereza mu nupu chakuta nja baya. Tukoye enkwe. Tukoye enkwe. Oli Bungereza ozambo nina amatake Buganda oina passport ya Bungereza baba jako dabuli chimute mutekeda kufuna ebintu byetulwande Kabaka abereko to protect your properties in Uganda muri mukusini kabinyo Oli Bungereza mkwali Bungereza nakatabo you don't own anything singa Kabaka avaho mbagambe chigambo chino muleke kuzanyira kulambu abantu bwe mbango muloza tumuli byabufuzi nga Ssaabasajja Kabaka agenda kufa Mwuzina mungina kubira nebi, katimba gulida, nane chila kachiba gambo, ndukengi luku information itufu. Mwuchimantu walue nteka teka, ekomi ya uoche tuita concentration camps in Buganda, ngabage ndoku jomu ganda, entebe mkono wachiso ne Kampala. Baba teke musu concentration campu, baingizaba nyonada baingira buli kumande ku Friday mpaka kuruwa kutano, mungenda kubira wamwe. Temuchimanyi kubanga temuagara kumanya, katigwe nupu chaputa ye Bungereza na bajikulira mwe basikisajia mwe na wakazi mbategeziza. Mulekera okwebuzabuza nga bafuka banaaba. Gwe omuntu yenna ng'oli Muganda genda weesabire olukusa tolinda basajja abo abamu nkwezenge nkiddamu nkwezenge. Namwe mbavuddeko. Kubanze tewali ansasula wano bintu mbikola nganze omuntu kule ggwanga lyange. Kati mbategeezezza ate mujja tegeera. Awo tuvuddeko kati jatandika video eno mpola mpola. Omutu omunafungo ina 0.05 GB RAM video soko jeso nyo ya kudeda soko jeso yuwe karuta andike video urena kuzomwezi li 19 eza koko kumwezo kukutano omaka 2 mwena esawa ziri 2 nda chika 3 musisato vude vuduka gila tandike vudute Ssaabasajja Kabaka ngabwe twabaga buli kimbo kiri yawambibwa n'afulumizibwa eggwanga Uganda n'atwalibwa mu ggwanga lya Namibia mayiga kenyini kiya konfirminze buli omu yakitegedde ndowooza tewakyali kubuuza kulala kubaita tujja genda yonnyo mwina bimutamanyi bye biriwa kandi bavire ku ntono buli omu ategere omunaavira wano nga mutegedde Mwena abatamanyi ebyafaayo betusoma njera bategeeza nti Omungereza magulu meru y'omu kubasibye empingo abaddugavu ku magulu gaabwe n'obulamu bwabwe nakati akyakikoze era Omungereza y'omu ku bantu abatayagaliza Buganda ne Uganda emirembe kwe kulemeza Museveni wetwogerere essaawa zino nti Bassekabaka bonna abaasembayo kuli Sir Edward Mutesa Nechwa ne Mwanga olwabasanya olwava Bungereza era na luno olusanya omuzukulu waabwe luva Bungereza ndozo mukitegedde bulungi nnyo kati saagala muntu yenna babuzeebuze ngera tutandike bulungi nnyo information bulungi nnyo mwategedde bwe nabagambye wiki eri enyonyi gitufundikira nti abadde akulira eyali nkiddamu njagala tereza ekigambo kino eyali bwe ngamba eyali kitegeeza nti yaliko chikadde sosi abadde umanye bigambo bino byanjawo eyali
yaliko so si yabadde akulira eyali akulira security ya Kabaka mwamutegedde yadduse nagenda mu ggwanga lya America naye ng'agenda kuyingira ke Canada. Omukulu bategeeza nti yomumayiga gwe yali akozesa okubega Ssaabasajja Kabaka omubbaka ebiwandiiko bye n'ensimbi ze yadduse naye wabadde okubagana empa wakati wa gavumenti ne Mayiga Emengo nga buli omu abuzaabuza bannayuganda n'ekyo mwakitegedde nti ekiri atabala kyekira n'asigadde waka ebintu bijja kuvaayo ensonga za Buganda ziringa nsonga za bufumbo ekyama mukitaba biri mbuliri naye waite ebbanga tono nnyo ne neiba n'asemba ku nkusiru naye avaayo n'akuga nti endulu twazi ntitwasobola kutaasa kati fe basobola okutaasa endulu zino tuzibagamba mwazitegedde nti Kabaka yali yamugoba dda kukulira security team ye Mayiga n'amulemezaawo nga bakikola kati bano saagala tukiremere konti yagenzi yakoze eki njala mukitwale ng'okukyusa amawulire nti diversion kubanga omuntu alina obuyinza ku musirikale ne UPDF UPDF baga nti yabuze era tumunoonya Mayiga n'oga nti gwe yaze n'akusibula era n'akumalira nfuna scholarship gwe toyina buyinza nga civilian kuwa orders musirikale kufuluma gwanga tukibale nti diversion naye nga yakoze eki yafulumye ekyo n'otukifuddeko nenga we mukuba tramentas oba abadde batulugunya Ssaabasajja Kabaka bonisonga yonna esoboka mu bulamu bwe ekyo mukiregedde era ne mbategeeza n'omuwandiisi wa Ssaabasajja Kabaka eyali omuwandiisi wa Ssaabasajja Kabaka ow'ekyama naye Kabaka yali yamugoba naye bwe bafuluma Mayiga nga mutadde ku kifuba baamala ne badda ttiimu Mayiga bw'ajja okwogera ku lukuŋŋaana oba meeting ya SBM Bulange Mmengo bwe baavaawo olweggulo basinkana ebitongole by'okwenda mu kibangirizi kya Sheraton era oyo mukulu yajjira mmotoka ya UC ne bamuvuga mutwala ku kisaawe ntebamu obukadde 48 n'agenda mu ggwanga lya Canada okufuna ku mpeke oba eddagala erimu erisobola okendeeza ku misinde Ssaabasajja Kabaka kw'addayina okufiira era omwami ono yakomyewo ennaku ssatu kati ennaku ssatu ku nnyo emabega yakomyewo oluvannyuma lw'okubeera mu Canada okusisinkana omu ku abasawo abayina kye tuyita antidote ezikendeeza oba ezijjawo ddala obutwa omukulu ono yasindikibwa Ssemwaye ku biragiro bya Museveni agende akikole era y'omu ku kabinja k'abantu abataano abasuubira okusindikibwa Mayiga ogenda e Namibia oba ewantu wano gye baba batukudde Ssaabasajja Kabaka bamuwe eddagala lino erisobola okendeeza ku sipiidi Ssaabasajja Kabaka wakola ki kwagenda Filoreson nti enteekateeka yaabwe yonna ng'ekulembera Charles Peter Mayiga John Katende, Agnes Nabaloga, Sarah Kagere, Bale Mugera, David Wasajja, Nabalala. Bo, okusinzira ku bitabo n'empapula ezaawandiikibwa ziri mu Ssemwaye mujjukire mbajjukiza. Mayiga yagamba, ng'awandiikira birungi ne Museveni. Nti ye, okuva Mmengo, lwakiri Ssaabasajja Kabaka avaawo kubanga, alina bingi ebyokukola, atadde investment ze mu Bulange Mmengo, tasobola kuvaawo. Era n'agamba nti takkiriza Ssaabasajja kulaba ku mazaalibwa ge ga myaka 7 era afa buli kimu ne bakikola yagezaako okwapiringa tumutaddeko pressure bali bansinge bwe nabagamba nti tekikyasoboka kati mu biwandiiko ebyasembayo kusindikibwa Mayiga bali batadde mugenda ku z'omwezi 28 Ssaabasajja Kabaka tasobola kulaba ku njuba yensi ennaku z'omwezi 28 omwezi gw'okutaano Ssaabasajja Kabaka radayina okukisa omukono muki mu ngabo ne tujjira tutandika okuteeka pressure muteeka pressure kati bano bali mu paniki boogera kino boogera kiri boogera kino boogera kiri boogera kino boogera kiri kyovula nti emikolo giri mukolo after mukolo mukolo after mukolo mukolo after mukolo ogezaako kwata amawulire n'okubuzaabuza abantu ku nsonga za Ssaabasajja Kabaka ezigenda maaso nze mukitegedde 28 yali nsalesale doba ino Ssaabasajja Kabaka reina okola ki reina okufa bo bakole ebyabwe awo nze mukitegedde obulungi kati wano kantegeza baganda ensonga enkulu etisa Ssaabasajja Kabaka ziri ensonga sinene nnyo kazi bawulira olwaleero ensonga esooka Ssaabasajja Kabaka nabagamba nti ebyafaayo bisoma nti ye si yayita Museveni yayita Kabaka olw'ensonga nti abantu bangi ebiwa byabayekera byali bangi mu nsiko nga mulimu ne b'Abaganda naye Abaganda okuli omugenzi Andrew Tankome Kayiira teyafuna mu ggwookiro eri Ssaabasajja Kabaka olw'ensonga enkwezenge ze yatumanga tezasobola kutuuka ku Ssaabasajja Kabaka
wabula Museveni nakabinja kakabe eyita abaganda abanyarwanda olwokuba nti baali bakola mu gavumenti baafunwa mangu omuguukiro ku Ssaabasajja Kabaka e Bungereza era ne bamusuubiza ebintu ebiyitirivu ng'obugulu bw'eggongo n'okuzza Obwakabaka ng'alina n'obuyinza okusolooza emisolo. Ssaabasajja Kabaka ne bamupoteza oba ne bamulimbalimba n'akkiriza okwegatta ku ki ku lutalo olwo kwe kuva Bungereza n'ajja. Naye nga omuntu gwe yandibadde asapootinga omutuufu yali Andrew Takome Kayiira. Ne Andrew Takome Kayiira Abaganda mba mu brokinga okufuna access ku Kabaka nzo mutegedde kati bwajja okwegatta ne yegatta mu Museveni ne balwana biki olwo batuuka okutandika okuteeka ebintu mu nkola Museveni n'atandika okwefuula n'atandika okujja Abaganda bonna ng'agenda abajjawo. Ne mu ndagaano ezaakolebwa eggulu jjukira ku bantu abaali tabakkiriza Obwakabaka kuddawo mwalimu n'Abaganda bennyini babidandi ssali baalimu n'abaana bangi nnyo n'abaleeta okukuliza omubusi Bakabaka baali Baganda namwe bamanyi bulungi nnyo ba John Katende ba Charles Peter Mayiga baani bonna ne Kizza Besigye kennyini yalimu n'abaana bangi nnyo abaali tabakkiriza Buganda kuddawo. Kati Ssaabasajja Kabaka n'asindika abantu be bagende bamuteeseze era ebyo ne bagenda okuteesa ajja kuba abikkiriza bateesa ku butya bwe bagenda ssanya Buganda mu ngeri y'ekimpoze. Kyovula Ssaabasajja Kabaka bw'amala okutikkibwa ku ddwa amala okulya obwaka bw'amala okuzibwa ku ndamuno 1993 mu 1994 Museveni yali okuzzaayo olubiri lwa Mwanga eri Obuganda bulukozese. Museveni kwe yasinziira ku mukolo n'agamba nti Obote yakola ensobi nti ye okulumba olubiri lwa Muteesa n'akukozesa muntu nti ye Obote yalina kukola ekintu kimu nti Obote yalina okukozesa Abaganda bennyini okusuula ki okusuula Obuganda. Museveni kyali mu kukola kyennyini Abaganda basuula Buganda be baluwa. Kuno kwe kuli Abaganda lingi bwe mbagamba ekika Abaganda lingi kiba kitegeeza nti omuganda wa lujjulungu si Muganda wa ddala kitaddewo Baganda lingi kiba kitegeeza nti balingalinga bwe batyo balingalinga si Baganda batuufu kati bwe nti Baganda lingi beebo njagala onzirire ku basajja abaali mu kunoonya omukukyusa ssemateeka mu CA Abaganda abaali bakkiriza Obwakabaka buddewo baali batono nnyo ate nga bayita Baganda. Kati mmaze omukitegeera na bano bonna enkwe ze nga baazirimu mu nkola y'emu Ssaabasajja Kabaka aziyeemulugunya ku bikolwa ebikolebwa mu Buganda okutta okuwamba okutwala amataka nga ne statement gyesembayo okukola abaana abattibwa abatali Baganda Abaganda bakuba amasasi mu kwekalakasa nga bakutobera Kyagulanyi Ssentamu mu Kampala n'okwetoola ebitundu by'eggwanga byonna Mayiga kyatayogerangako ate yakola nkwe zenge zisanyawo Ssaabasajja Kabaka. Kati nga mbaga nti mu biseera ebivuddeko tubadde tukkiriza nnyo abakulu bakyenvinvi nga tulowooza nti obukadde magezi nenze nabagamba nti obukadde magezi nga nembuto wali ogalina bw'obanga mbuto wali mu ssiru otomatikali nembukadde ogenda kubeera mu ssiru kubanga mu bukulu oba olina ebizibu bingi tosobola kulowooza nga mbuto kati bukadde magezi nga nembuto wali ogalina ekituufu nti abakadde betulina ennaku zino bonna bayiika windows basiru kati si kyetonda tugenze mu maaso mu nsonga ezo batandika ate bwe kyava akugana Ssaabasajja Kabaka kugendeka batandika omwekengera nti alina amaanyi mangi nnyo kyovula nti waliwo akatabi agati tesobola kubeera na gavumenti bbiri mu Uganda ng'oyo Museveni atandise okulaba nti Kabaka kifuuse ekizibu ng'ate Museveni ayise windows agenda kulekawo mutabani we nga tasobola kompitinga na foosi ya Kabaka mu Buganda kuba Kabaka abantu bonna bamuwuliramu nabaga tulina omujjawo ne mbajjukiza nti baali bataddewo tageti z'abantu basatu okuli omugenzi kati Waswa omugenzi Waswa Waswa erinnya ligenze mumanyi Waswa munnamagye video njida wano na kuliko Kabaka n'ekyagulanyi ye Waswa bamutadda kuliko Ssaabasajja Kabaka ali mutakeese taasulewo Kyagulanyi Ssentamu bamubala enkya n'eggulo kati ensonga zino nga bwe ziraga wano ekisooka kutisa Ssaabasajja Kabaka wano takkiriziganya na nfuga ya Museveni ekisookera ddala ekyokubiri takkiriziganya na kujjako taka bantu na kubagoba ku mataka gaabwe ekyokusatu takkiriza bufuzi bwansikirano bwannabyabufuzi takikkiriza ekyokusatu ye akkiririza mu kintu kye bayita okuwa omukisa buli muntu yenna gy'avudde okuba nti yeeyagalira mu ggwanga Uganda. Museveni kyatakkiriza nti ye ayagala eggwanga aliwambe abanyarwanda balitwaye kati awava okulya n'okukomba essowaani.
Museveni yajja asiga abantu be mu Mengo mpola mpola omuli bakyali Peter Mayiga n'okutuuka kati akoze amawano. Kati bemba mwagala okumanya nti bye twogera byonna bituufu. Mainze saagala kulekana nammwe. Saagala kulekana nammwe n'olunaku n'olumu. Omugenzi ye Waswa Kasirye Gwanga. Bamuwamba ne bamutwala Embuya gye byaggwekwereza nga musajja wattu naye bamusse. Kati bwe tubuga nti Ssaabasajja Kabaka muwambe nga bambawoza bwe si muwambe. Katutandike ne Waswa then tulyoke tugende ku information endala. Ono ye Waswa munago mmanyi bulungi. Nze njagala mbuulire lwajja olaga amasasi ogeetagisa ki? Abasirikale obagoba. Kati you're moving around at midnight for what? Why are you moving around that late at night? What are you solving? You're not a doctor. Who are you to tell me how to move? I'm a concerned citizen. Why are you going to get the whole nation sick? Everyone is under quarantine, but for you, you're moving around for idle. Nothing to do better than move around. Gwanga. Afande Danson Busuro. Yeah. Yeah, Afande. Sina jengula, they have detained me here in military camp, Mbuya. Mbuya military? Barracks? Mbuya military. Mutawana cha Afande ati? Navama jee. Katimbandi yao. Nga wansindikide military police ni mba buja. Bano ba chicha a leta biso kukuma ne bagamba mukuma chinde ne kuma bagana katika na kandu kayingide ngaba mita batambula butambula mbyalo bagenda kwana bakazi ba bantu nenda bantu bagenda kuleta kulwadde nemba pakira nemba zayo ne bagana ne bagamba nti nokubera nomu ne bagamba nti gwe mulese yakwana n'omukazi ku kyalo batambula bajja kunzita nze siweetaaga kati kati simanyi nakumanya kati bakunonye ekyana nzizi waliwo mutanu wena mujja mu Amerika ajjabe chief bodyguard wa nemugulire mundu nemuta mu osorite naziyingiza yatuuka nakwatagana ne mikwano gya bwe basomangao nabo mu maga kandi nafuuka ekirala aine mundu atambula nazo mu bba nyumwana wa jeno Kasirye Gwanga kamatokosa linnya lyange katulwaire nesala okugenda omugjako emundu ezo sebu wentuseyo yabere yafande nemugalete mundu ezo navuuka ekyambika natabuka nempita mita police ne bajja ne baŋga nti jangu simanyi jakosi ayagala kwogera naawe kati nzize wano kati baŋŋanya okufuluma naye mbabuuza nze siriwa amagye nagavaamu lwaki mwawereza military police nga temumbuulidde nga banjagazaaki kati akawuka kazze nze nfe tagakuwona bantu bangi saagalira ddala nembwa yange wonna ekiso kyange ne munu ne bakanyugidde zonna saagala kumanya afande oli Mbuya Mbuya. Mbuya. Kasirye Gwanga. Kamusikide Mbuya. Okay. Ensonga bajogere. Kala Afande. Bali nakuuliza. Bali nyo. Nani kusuru wanjogera na Afande Kasirye Gwanga. Kanyuga kumitima. Kasirye Gwanga bwe yakubira omusajja yali ku CBS namuka kasuka ku mitimbagano embaata yane tiyasirika Kasirye Gwanga teyavaayo tebaamuttira mulambo gwe ne bagusuula mu asidi ne famire bagiwa omuteteme neguziika era kati gubo yalakumanya tewaze Kasirye Gwanga
Gendo wagendi yara kuzukuzikula muri uwazika kasiri guanga kwa wepada makukiriza. Kati ya utufu ndeo njaga debaraga mwaba wakante wasura kuwamba mtu na kumuta. Kati mwotege deburu unji. Kati akabinja akagalo kusanya usaba sajia kabaka kendizo huyinza. Mwemuli banu wa manga. Eno grupu ya kola da empa plate twitter paperwork ne network okusanya usaba sajia kabaka no taking over all powers baka controlling. Eno grupu ekulirwa wasanya Carol Charles Peter Mayiga sano gamulengeja ekulibwa David Wasajja Apuli omuchara Agnes Nabaloga Sara Kagere Daudi Mpanga Wagwansibirwa Bale Mugera John Katende nabalala biba kulira akabinja kano abantu bano bagamba nti kabaka bwamala okufa bagenda kuteeka ko Richard Semakokyo ngekigumaza ngenteefu wa muchoto na yenge ekikulu bamanyi nti bajja tuuka ekiseera mpawe kaaga Richard Semakokyo bamulyewo bazeeko David Wasajja Apuli omutoro nga bamaze okukola mu kino baagala obuvuyo bakoze mmengu n'okubba ettaka Ssaabasajja Kabaka bamaze okufa teri kintu kyonna kigenda kuddamu kubabuuzibwa olw'ensonga nti ajja kuba omufu tawoza na balamu bano abakoze fujjo kati bana abasajja badde buli kimu kyonna ne bakkiriza era kuwuliriza wano ogenda okutiira ensi lwaki Ssaabasajja Kabaka baagala mutta. Which a wedding na vayo unenda bula mama Nabagereka. Ebyange byogera kate ngomuseza akole siyani. Ngojeke chitiwa chofu na mbantu. Ebisigadde tuenkana ng'abantu wa bulijjo. Nebu ofiyo chitiwa cho. Chitegeza ntibulichimo chifiri dua. Mumpuli devil unjino. Wotuogerele sawa zino. Ente kateka ya Museveni. Nebane eribweti. Ssaabasajja Kabaka Roland Muwenda Mutebi owookubiri Magulu Nyondo bajjajjo bakkiririza na gy'oli. Mwalabye maama Sylvia Nagginda Luswata ng'akola programu eno wammanga ebyange embeera n'obujulizi. Na ye mubantu bamugenda okulawo mulimu omukyala Sara Nkonge Muwonge ono ye mukyala eyava mu DP naingira NRM ye mukyala atwala masomero ga Kampala Secondary Modern Masaka de Kampala era nga mukozi wa Museveni yali wa DP era mukozi wa Museveni kuliko omukyala Maria Chiwanuka mukyala wa Mohan Chiwanuka nanyini akabozi kubiri Oscar Industries ne grupu endala omukyala mujjukira nti essaawa zino embeera ya Mohan Chiwanuka gyalimu ey'okumubbako ebyobugagga okumutulugunya n'okugaana abafamiry okujja okula Mohan Chiwanuka omukyala ono beba co-advisor bamaama Sylvia Nagginda Luswata abamuli ku lusegere naye nga mbawadde record enfa ya Muwonge nanyini masomero ago teyategeerekeka Mohan Chiwanuka embeera gyalimu tiyawukana ya Ssaabasajja Kabaka baamuwamba naye kati njala nsokenza nye ka program ka video kano kadakiika bbiri then ibawo information olimu agenda kwekwata mbyenda. I'm ordered to stand before you today on behalf of the kingdom. Eno program njagala musooke mbuddeyo mu program maama Nagginda Luswata z'abadde akola omuli ekisaaka ne mu program bula eno ya mental health baagirese recent after nga bamaze okukola enteekateeka zonna okulaga Obuganda ne Uganda nti Ssaabasajja Kabaka yayika Windows takyasobola kukola kintu kyonna era balina okutegeera kati olw'okuba nti bayagadde kivebweyo bayagadde bakozese Nagginda atandike program ya mental health nti bagende okujjo document ogaga nti Ssaabasajja Kabaka yayika Windows oba yasiimuuka nga already bakozeseza omukyala we okulaga ensi nti obulwadde bulina mu nju ye of Buganda under the Ministry of Social Services and the Office of the Nabagereka to speak about the importance of Nabagereka Mental Health Initiative and awareness campaign in as far as that is concerned. This campaign
originating from the heart of the office of the Navagerica holds profound significance for the Kingdom of Buganda. As we launch our inaugural mental health awareness campaign, which is themed Shine a Light, Illuminating Mental Health, we shine a spotlight on mental health issues in Uganda. Therefore, today marks a significant milestone in our journey towards fostering holistic well-being and empowerment within our communities. For me, this cause is deeply personal. Throughout my journey, I have witnessed firsthand the profound impact that mental health challenges can have on individuals, families, and communities. But I have also seen the transformative power of compassion, understanding, and support. This spirit of empathy drives us forward today as we strive to create a society where no one suffers in silence. I am deeply grateful for the presence of representatives from esteemed organizations such as the World Health Organization, Uganda Communications Commission, and our valued partners Airtel Uganda and I&M Bank, among others. Your support and commitment to our cause. It is part of, again, it is personal, yechi personal jali. Mama Sivya Naruswata Najinda, walio yise ko window nga chili personal. Mwana wochi ya yika windows, oba waluganda wochi ya yika windows, yasimu kwa wongo. Kavunde kwa mjula kata nabise. Which eno enyini jetugenda kufundikira olunaku lwaleero. Kulunaku wakati w'olwokubiri oba olwokusatu wasibamu State House ne mukyala Janet ne bakuwa ensimbi ezigenda okutandika promotinga conferences on a seminar mu ggwanga lya America n'erya Bungereza essente wazifunye yesonga lwaki totya naye wulirizan wetulaga wakalya ddakaddadda envunyo girira mukatiko nekulinda mu coffee nekubwebwena Mama Naruswata Sylvia Najinda. Eyo program je watandise nze nkuso nagatizo mulabo wange mubera mapega simbera maso. Ekigenderwa kya mukichino. Museveni Mayiga nakabinja kensomye. Mubadenga mutulugunya sabasajja Kabaka nga mukube ddagala yabalalu natandika okusimuka windows. Kati mwakoze che mwakoze nga mwagala kuba pepa wakayawedde nga mwagala kulaga ensi nti sabasajja Kabaka ali incompetent tachasobola kula kintu kyonna yayika windows tena kyasobola nga mubesinga ku kindo kyennyini kye mwalese nti ekya mental health abantu balina obulwadde bw'omumutwe kati wulira abaganda mulire bulungi nnyo wetwogerere essawa zino mwenna abaganda njala bategeeza nti mugenda kulya gye bujjo katono nga sabasajja Kabaka bamulangiridde nti si mutuufu kuba nti akyakulembera baganda olw'okuba nti omutwe tegukyatambula nga bwe gwenda kutambula olw'ensonga tebadde bamukuba eddagala ekyamu ng'ayise windows tebaakobye ku ekyo sabasajja Kabaka badde ayina ebittavuubye ng'omuntu bano baakozesezza empapula ezisayiningiddwako abeeyita ba caretaker omuli Mayiga n'abaloga Sarah Kagere, John Katende, David Wasajja ne bagamba nti sabasajja Kabaka takyasobola kuddukanya bitavuuye olw'okuba nti omutwe si mulamu bulungi nnyo era sabasajja Kabaka njala kutegeeza Abaganda nti ebitavuuyo yonna byasibiddwa nga bamutaddeko nti si mulamu kuddukanya accounts ze. Sabasajja Kabaka takyayina access oba omugguukiriro kwa accounts ze ez'ensimbi. Oluvannyuma lw'akabinja kano akakulirwa Charles Peter Mayiga, David Wasajja, Agnes Nabaloga, Sarah Kagere, Kiwala Mbale, David Wasajja, John Katende, Peter Mayiga okuwandikira banka esinga bwe bazigamba nti sabasajja Kabaka tali si mutuufu mu mbeera y'obulamu okuba nti akyaddukanya
accounts zeni bidomo era bank single bonji zagadde obazatadde mvumbo ku accounts za sabasajja kapaka tachasola funa wadde ne 10 ku accounts ze njagala mugoberere bana abantu programs bade bakola bonna nebifana nyibino okufuruma babifurumya kulaga public nti omuntu ono study steady ebifana nyibino babifurumya kulaga omuntu ono nti simula mbulunji nyo kye kigendwa kye bifana nyibino okumulaga nti simutuufu mu bwongo tatebedde kye kifurumisa ebifana nyibino njara tugende mpola ku video yenu njara tugende mpola Mayiga bwe yamanya nti eliyo abantu abamutegerera wo ngate omanyi Ssaabasajja Kabaka obuno buddo yagenda maso nga jjawo omuku omo negwe yasemba yo ku obutwa omumbe jja Gertrude tebattagwabwe namu obutwa omukazi yali voko namusiranya yono bwafaana kati Oli yali tamulonda na Mayiga ngira tamwagalira kodera kuba yamanya nti mukyamu Gertrude tebattagwabwe yamuwa obutwa mukazi watumule bwafaanana Oyo yali voko nga tayagala kumanya Mayiga yamuwa obutwa nga akozesa ebitongole bya CMI ne ISO ne bamuwa obutwa mukazi watu kati yao yayika windows na ye lwakesa lwabala omulaba yoyo nategeze dua konti era Mukyala wa Ssekabaka Muteesa asigadde ombwat era naye ya nkyogere ntya yasendeddwa sendeddwa ate omulangiro nali naga nti abiranda Ssaabasajja eyabadde Ssaabasajja Kabaka n'amusikiriza okuva mu America gyali n'amwogereza ewa Museveni n'amwogereza ayingire Uganda nga balina ekigendulwa okujjawo omuntu yekka amanye ebituufu ebikwata ku Ssekabaka Muteesa nga naye bagenda motta era Joseph Ndawula guwakoze ekintu ekyo okusendasenda namwandu wa Muteesa yekka abadde asigadde wagenda ebuga naye ne wanaafuna bufunyi ssennyiga Ndawula ngenda kujjamu empale buli kimu kiteke ku social media ojja kwewunya lwaki okola ebintu bino kubanga temwagala Buganda ngate muyita Baganda Mwena baroza tituina isto tumena baganti enge jiba wambus mwe mjiba wambamu Ssekabaka Muteesa nijiba wambamu chwa kamba zanyi leda chikabi tugele ku information endana Mutami nifungina kula yibi aliku uluvanyuwa wabachiru pava angileza wakule mbiru wa Andrew Cohen gavane yali akule mbiru wa nukuluwa bafuzi baba tuale wabawo ngangusa Ssekabaka Muteesa woku vili mwungu ngeleza mwaka gulu kumore nda atano mwe satu Eranga kino kyaddiira oluvannyuma lwa Muteesa okugubanga aganye okugatta Buganda ku mawanga amalala gakola Uganda eyawamu oluvannyuma Uganda egatiwe ku Kenya ne Tanzania ngakola omukago gwa East African Federation. Kwenye Muteesa kyali Goroza lwaki yose yafa nnyo ku myaka gye ng'asembedde omugo gw'entaana okuteekawo East African Federation. Nga ne wiki wedde yabadde Kenya nga insisting abatekewo Kenya Federation batekewo East African Federation nga Muteesa ya Kigana Goroza lwaki Museveni afanya batekewo Federation ya East Africa kubanga baagala free movement y'abatuusi bakole Tutsi dynasty okuva mu Eritrea Ethiopia Kenya Tanzania South Sudan Uganda Kenya Uganda Congo Tanzania Burundi Rwanda
babenga batambula bakole dynasty Mutesa yagamba chikafuwe wache Museveni kumiyake jisiga David ono afuwa nyo kuna watekao federation Mutesa yalimu siri nyoga na federation yeyo kanka wadizeyo katono katono kubude tuinabu tono Ugata Buganda kumawanga amalala gakole Uganda ya wamu Uluvanyuma Uganda egatiwe ku Kenya ne Tanzania nga kolomu kago gwa East African Federation Kwa ye Mutesa chiyari ya gala habangereza wawe Buganda wetuwaze sigarenga yete ngerede Wadenga bazungu bageza ako kumatiza Mutesa munchike ziwela kuna ye ya sigara akala ambide Era mu lukiiko olwasembayo wakati wa Ssekabaka Muteesa ow'okubiri nabo abafuzi b'abatwala Abangereza baali bamaze dda okutegeka olukwe awamu n'enteekateeka ez'okuwangangusa Ssekabaka Muteesa ow'okubiri. Era olwalaba nga Muteesa alemedde ku nsonga ye mwennyini Governor Andrew Cohen yasituka n'aggulawo oluggi lw'ekisenge ekiteesebwamu omwali olukiiko olwo abasirikale ne bayingira ne bateeka ekiweero ku mutwe gwa Ssekabaka Edward Muteesa ow'okubiri era bw'atyo n'avugibwa paka ku kisaawe Entebbe n'ateekebwa ku nnyonyi ya mutwala mu buwanganguse e Bungereza. Ebyo byonna byaliwo mu November wa 1953 era oluvannyuma lw'essaawa nnyange ennyonyi etutte Muteesa emaze okugenda ye mwenyini Governor Andrew Cohen yasituka n'agenda ku Radio Uganda n'alangirira amawulire g'okuwangangusa Ssekabaka Muteesa era bw'atyo mu ddoboozi lye yalangirira nti Muteesa ow'okubiri takyali Kabaka wa Buganda era ne mu ggwanga taliimu yaggiddwamu dda ku biragiro bya Nnaabakyala w'e Bungereza. Kati gyala mpulira embaata ya neti yonna ng'ejja ku social media ngebagamba busimanyi temwogera ku nsonga za Kabaka nga history tumulina nga tafevalinga mbeera eriwo kulambwa Ssaabasajja Kabaka na kimu ekigenda maaso njera tugende maaso nga mbazanjira akatambi kano then tulyoke tusimbule video njera mbazanjira akatambi kano tulyoke tusimbule video katambi kano kasava njera kabazanjira ndoza mwaka ulde njera kuongerako eddakiika emu tulyoke tugende maaso ye kaliro ddawa kakano wano muri bulunja katambi kano kadakiika 2 result of the country on treatment and good continue what are you saying what are you saying what is this saying we baba ngangusa Kabaka Mwanga tatawe yajawe yajawe jeba mutwale zanzibe eri eshashiriz Tebamu tuwala mukomera gai mzira Yalimu mansion Nyumba na yon ganene linga ya rumi Elaba nuwebaga manga yetu wakala kula venga Kwa kanti yala mtu kugie mgende mula beke Elaba ntubage langanibala bakumuanga Galimbu wambi Galimbu wambi Na iba amu tila yu Kaba lega Na iwe baamu jebu nyoro Ene Kenya jayari Teyari mukomera Elene baamu wa mashoni Nadyo kazara yu Nazara ila yu nabana Veta yu taimutebo yu kumuta wa yatuka Elaka mwleke kakaba liga baamuta Kakati Abantuwe waku gamba Kabaka wafari rudawa Nga tulina History Tulina history Afona na watu Tote kabitafu mchini, toli na musangiri bantu kari Kabaka ya kuwata kule mbela. Wendo wanda kandoze nchi nchoge deburungi. Abantu, betaga, siku ba woya woya, kwa ateno kuwoya. Kupunde tu ila mtono. Kati omukuru oyo, wamaro kogela wadyo, tuja tukubendu tubuza Kabaka aliruddawa. Tuja tukubendu tubuza Kabaka aliruddawa. Maiga awakanya. Maiga mukuwakanya bwe yazze ku TV nga mubuuza ebibuuzo njala mutunuulire olulimi lw'omubiri n'ebigambo Maiga bwe yabizeemu ng'ayogera oliko kakasigwa wakana yenna abagaa temwogera ku Ssaabasajja Kabaka wulira bwe yazzeemu Ssaabasajja Kabaka wa Buganda ali atya Ssaabasajja Kabaka gy'ali ayogera okuba obulungi nabagamba mu mwezi ogw'okunanga mukaaga nafulumi ya chuwandu kwa cha maudit na yugira kili ya ba maudit niti sabu sa jali weyu yali ali ula yeyo magenzo kulaba basawo venga baga laba haba vele kumpi aleno za katimu amla venga alikenda mibi yeyo jali na yeyo
abasawo bachamu bamurondola tebagala de ku mirimo bagala bengaayo omuzamu okutuusa bwanaabeera mu mbeera baabasawo gye balowooza nti asobola okuddamu okukola emirimu gye egya bulijjo abantu bangi tebamanyi nti kabaka alina emirimu mingi oba abantu balowooza nti kabaka akeera n'atuula mu ofiisi ye n'akola emirimu era alina emirimu mingi nnyo era tumuwa lipoota mpitirivu n'ebintu ebyokusoma na biki bingi era bimukooya n'okulaba abagenyi kabaka alaba abantu bangi mayiga obulimba bwanguwa okutuuka gye bulaga naye ate bwe banaatera okufundikira ne bugwa kabaka abataka bamaze emyaka nga tebamulaba bannaalinnya abalangira n'abambejja bamaze ebbanga tebamulaba mikwano gya kabaka gimaze ebbanga tegimulaba n'omukulu Kasujjulubinga yava lunyana avuga nti nze kabaka baamungubako simulaba kati gwe abantu abalaba kabaka beebaaninga naawe kennyini bwe wawandika ekiwandiiko ng'okiwajje mu sibirungi wakonfaaminga nti omaze ebbanga ng'omusajja yakwekweka abaganda ka mbategeeze ebikolwa Ssaabasajja kabaka bye badde akola ng'atambula yekka abadde alaga obuganda nti naye yeewaggudde embeera agikoye Mayiga gye yamuteekamu ey'obusibe era nga tayagala mmulaba yali abalaga obubonero mwe mwagaana okusoma obubonero Ssaabasajja kabaka alinga omusajja oba abasajja b'ennaku zino abanoba luli abakazi mwakwatanga ebigugu gye munoba ne mugenda ne tujja ne tukuba amavi ewammwe ne tubazza naye ennaku zino omusajja yenna anoba aba alabye bingi nnyo n'agamba kankwatemu akasaate kange n'akawale kange enju njirekera omukazi n'ebintu ŋŋende ndi kikonyogo kye baakasuka ndiraalira gye ndiraalira ne nziramu ne ntojjera buto yembeera Ssaabasajja kabaka gye yateekawo yakowa ekigambo kye bayita Mayiga kimuwunyira ziizi tayagala kiwulirako yensonga lwaki yeekweka Mayiga n'abagamba saagala mulaba kati gwe agamba ti Ssaabasajja kabaka alaba abantu bantu ki baalaba nga naawe kennyini tomulaba nga n'abantu b'ojuliza nti Ssemakookiro alaba kabaka ng'noga nti Jjunju yamulabyeko nga nammwe emboozi zammwe tezikwatagana kati kantu kuvire ku ntono ati mwalutinkudde Mayiga ani asasula Nagginda Sylvia Luswata Cheke buli lwazze ku mukolo okulabirekerako ne Ssaabasajja kabaka kino gyalabaraga nakitegeera si gwe osayininga Cheke n'ozuwa Sylvia Nagginda Luswata okujja ku mukolo gwonna kabaka gw'abaako oba omusasulira ki omusasulira ki nabagambye otukwate empola batta Daudi Chwa nga tewali social media ne batta Mwanga tewali social media ne batta Mutesa nga tewali social media naye ng'abantu abaalina amagezi okwogera ensonga zino nga balina information battibwa ne basirikibwa ne basirika ne batayogera njala kubuuza gwe omukazi gwe omugamba nti mwe ebyo biwandiiko bye mumaze okukola ne Museveni mbisayini nga kabaka ali mentally sick bifu genda obuuza omuganda yenna abeera ebbanda n'abeera mu bitundu ebirala oba buuza ow'ebbanda yenna aliraanye olubiri lwa Ssaabasajja kabaka oba Ssaabasajja kabaka afuntukamu kisaka kye nenna bagereka ng'ali mu mmotoka olumu n'abagereka yasookawo Ssaabasajja kabaka n'amusangawo oba ne basinkana mu masaŋŋanze ne bakwatanga byoka bajja bona ani agoza tetukimanyi ani amusayiringira cyeke ezo mutukwate empola kati tugenze mu maaso empapula ze mwasayinizo gati Ssaabasajja kabaka yayika windows zonna obujulizi bujja kujja tujja buleeta mpolampola kati abaganda njala muwulirize kino Buganda ne Ssaabasajja kabaka obulamba buli mbatigga Mayiga atunze ettaka lya Buganda bitundu 95 ku buli 10 lyonna ng'akozesa Bule and Mayiga Advocates ng'akozesa Buganda Land Board ng'akozesa ne Uganda Land Commission nga bagira ebyapa by'ettaka lya Buganda nga balisaako
ebatisako ebyapa batuzako butuza ebya freehold ni ya private mailand na aliguza abanyarwanda okwetola Buganda kikimu ku kintu kigenda okusa Ssaabasajja Kabaka kati njagala nsokendo kuvire ku ntono buli muntu asoka ategerwa Ssaabasajja Kabaka bayino motta wano politically bayino motto mojjawo ekisoka ekyokubiri property Museveni zo naza afunye Buganda bageta kali atunze ligenda okuvira ku Ssaabasajja Kabaka okufa ngata bakibaddemu kekana kabinja kaliko Sara Kagere Agnes Nabaloga bali mugera chiwale male David Wasajja Mayiga abampanga bani bonna bibadde babetta kali abuganda bano bagwa obwansibirwa ani yasiba Ssaabasajja Kabaka ekikokolo okuleta obwansibirwa nga nejjajjawe katikiro nsibirwa yaleka akoze ebikolobero nafungula Buganda nga bufungula ngenga waliwo omuvubuka ono eyeyita omugagga njagala muwulize statement zaayogera Kiyimba Freeman tezaawukanako na za munyarwanda munne Charles Peter Mayiga njagala muwulize statement zino Kiyimba Freeman ze yakoze ng'ali ekatakala muwulire bulungi nnyo ndyoke nkusomeseze abasajja bano aluwoye Sagal olweyo mukuru. Sagal olweyo. Kulira. Njagala oteeka amatu. Olina buli kigambo Kiyimba Freeman kyeyogedde. Ndio kendo kuvire ku ntono. Ono Kiyimba Freeman musajja munyarwanda. Kiyimba Freeman bali mu lukoluta. Butebi Francis. Tata wazake. Mujukira misango ejjalo ngatataza kwa musibe ke misango busimanya ya kwata abana kwato mwana omwana bichi ngabagala mmuta batwale properties ngabo bakola katoka juwi ngono Kiyimba Freeman yenda nyini mission yezu kubanga ne state mafia omwami ono bebamuka kundi akabba sente za chi zetafari no kutunda bintu bya Buganda ngakoze samayiga no mukuru mutasa kafero kati njamu njagala muchule ono ye nanyini bibye stefine aina bitundu 5 ku 10 ne Mayiga ine bitundu 5 ku 10 tv abantu aba eri masengere sente mwetu de ku masengere sente zali za tafali za Baganda ekizimbe kimula ku park empya ekyo sime park empya malo sime sime cha Kiyimba Freeman ku sente ze takali ya Buganda izimu asonde za tafali njara muri ego yumusajjo no lokomo tegenete abasajja bano baina network yeji emu ate bonna babbi ndioke kusonsule kati muri okomo tegere wulira olumbero mugenzi le brand bram kwaya yali omusumba obusumba bekatakala lwabizidde olwaleero era lusitudde ebikonge Sentebe wa Buganda twezimbe omukungu John Fred Kiyimba Freeman ngayetabye ku mukolo guno avumiridde ku ngeri avubuka gye bakozesaamu omutimbagano mu kusaasanya amawulire ag'obulimba era n'avumirira abavula Obwakabaka avumiridde jukira statement eno Mayiga yagikozesa mu lukiiko lwa Buganda abafere b'emmengo bagikozesezza Nagginda yagikozesa government yagikozesezza Kiyimba Freeman kati kye kintu kye bagezaako okulokola abasimanyi bavumirira omutimbagano mukulu ngera kuboza BBS Telefayina emyaka giwezeena yavayo neyogera nsonga ki ku nsonga za Buganda CBS yayogera ki ku nsonga za buli Muganda yenna ali emmengageza okubuuza ensonga za Buganda mumugoba ku mulimu nga nda bugisimu fungize ebitundu nsanvu ku buli kikumu buli Muganda yenna yali emmenga lyakola mwamugoba okulina ab'ebitiibwa muluza tuli basiru nnyo Ssaabasajja Kabaka bwe yagezaako okubuuza ebifa ku leediyo mwamuzibiikiriza ne mutuuka okubanga ne radio kennyini Mayiga kati ajinamu ebitundu 38 ku 10 nga shareholder ng'anaatera kutwa 100% bwe nava ne mbagamba nti ekizimbe basengere n'ekyapa kya Mayiga yakisinga dda mu banka tekiriiwo mwava ne mulooza mbu nsaaga ne mugenda tutegeera bana abasajja ensonga eno Katikkiro ajogeddeko mubbi munne yajogera ku olunaku lw'abakyala mu Buganda mutabani lukawa yajogedde ne lunaku lwa jjukku nga singa lya bavubuka ba Buganda maama n'abagereka naye nayongerezaako eddoboozi omulangira Jjunju Kiweewa yabadde ali mu lutabalo yabaddeko mukaemwa Kiyimba Freeman waakaba n'omufere njala sooka kujjukiza Obuganda tebawambala mu makanzu na bitega nsula n'okwogera Oluganda no Obuganda bulombolombo na nnono na bikolwa
mwesibye nnyo ku Jjunju mutabani wa Ssaabasajja Kabaka. Nabagamba mu nnono ya Buganda omulangira yenna waddembe okuyita kitabo nga bali mu Kisaka oba mu maka gaabwe, Daddy Honey Sweet ne mukazi we n'abaana bo, kyonna kye babasobola kasitaafuluma ekisaka oba olubiri, tateekeddwa kwogera kigambo kyo, kubanga wali abeera kitaawo wano bw'afuluma abeera Kabaka, tateekeddwa. Ate njala kutegeeza, Jjunju si kiweewa wa Buganda, nga sinagenda maaso nawe Mayiga, David Wasajja, Sarah Kagere, Agnes Nabaloga, John Katende, njagala bategeeza Jjunju si kiweewa wa Buganda. Lwaki si kiweewa? Kiweewa wa Buganda yenna omulangira tagenda kulya Namulondo. Oba mwagala kutegeera kiweewa y'ani? Kiweewa kitiibwa ekiweewa omulangira atagenda kulya Namulondo wabula nga wankiza Omuganda. Kiweewa afuuka kiweewa kitaawe nga Muganda, nga ne nnyina Muganda, era ng'aziikiddwa mu ki? Mu Buganda. Gwe muyita kiweewa nnyina Munyarwanda, yaziikibwa Rwanda. Kitegeeza tasekeddwa kubeera nnyina Munyarwanda, yaziikibwa Rwanda, tali ku ttaka lya bwajjajja bwa Buganda. Oyo si kiweewa, mukola nsobi. Ky'ova olaba ku myaka gya 3 pulaasi tannawayira. Okuwayira mukutegeera Baganda abaleero. Baganda linja okuwayira mukumanyi. Kale kamba agwize. Omulangira yenna atagenda kulya Namulondo oba tagenda kusikira kitaawe okufuuka kiwa kuba kitiibwa, ateekeddwa okuba nga nnyina Muganda, era ng'aziikibwa ku ttaka, aziikibwa ku ttaka lya Muganda, nnyina wa Jjunju mukazi Munyarwanda, yaziikibwa Rwanda ku mawanga. Ekyo tekimufuula kubeera kiweewa. Ono mulangira, mulangira bw'atyo si kiweewa. Muzo otagedde mukulu, otagedde bulungi nnyo. Ku myaka gy'alina 3 plus tannawayira, lwaki? Okuwayira kwe kuwasa. Muzamu otegedde bulungi nnyo. Mujagala musajja Luganda kyombe bayogedde. Okuwayira kwe kuwasa. Ku myaka gy'alina 3 8 bameka tannawayira, lwaki? Katugende mu maaso n'Omunyarwanda. Amerika, Canada n'ewalala n'abategeeza Ssaabasajja gy'ali. Abantu ba Buganda mwagala maloboozi ki agasinga? Kati kakino kati bagulira olwaleero. Emikitundu gyabwe kino ekyemikyala waliwo Namujinga. Waliwo akabinja akasasulwa okunafuya obukulembeze bw'Emmengo. Kino kibakuumira, tebalumirirwa bulwadde bwa Ssaabasajja. Waliwo abantu abalina abali ku mulimu gw'okunafuya obukulembeze obuli Emmengo, obukulembeddwamu Katikkiro wa Buganda. Era mujakiraba wanewammwe ku mikutu gyammwe biba bingi nnyo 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 okusinga mu bitundu ebirala. Ennaku ezo nabadde Masaka eyo ne njogera ku mbaga, yandika abantu ng'omutwalo mulamba. Naye ngera tulabayo bantu. Kiyimba Freeman nti waliwo wano emitiyana akabinja akasasula okunafuya Obuganda n'okubugironga nti era mukamanyi bulungi ku mitabo. Tewalumya mutwe. Omusajja omukulu agamba nti alina ssente zo zirina kuba zakibbi. Lwaki tojja n'obujulizi obulaga ensasula gye basasula aboogera ku mutimbagano? Lwaki tojja n'obujulizi? Mission ey'okutta taata wa Zaake bwe yakulema kati wagifuula mpalana. Tugenda mpola. Taata wa Zaake wadde oyogerako era mukyamuliko gwe ne Mayiga mwagala kutta Butebi. Tugenda maaso, ngenda kuleeta ebikwata ku gwe, tugenda maaso. Kubanga mwe muli mu lukulu lwagala okutta Ssaabasajja Kabaka. Bw'oyogera ku nsonga z'emitiyana, Abaganda abali kuno ngenda bajjukiza. Ettaka ly'eggombolola y'emitiyana Mayiga yawaako omwami ono liizi ya myaka 99. Ettaka eryo taata wa Zaake alina kepaati we yazimba ebintu byewaako lya bizinensi ze, omwami eryo yazingiramu n'azisenda. Ne bwe navaayo ne mwabya n'addira liizi n'agiguza Mutaasa Kafeero. Mutaasa Kafeero ye Jenedi Museveni. Omwami ono wamaze ogiguza Mutaasa Kafeero. Mutaasa Kafeero Jenedi n'amuwa pulojekiti y'okuzimba amalwaliro.
Mutasa Kafero era goba aguza ettaka ly'embuga y'Ekyaddondo kwa zimbye akedi nga Mayiga inake ebitundu 3.8 ku buli 10 ku ttaka ly'Ekyaddondo kwa akedi eziriwo. Era ye mission ye muje baga bateka kama amalwaliyo kubanga one ttaka bamalo digi bamalo kufuna lize emyaka 99 nga Mayiga muwadde yagamba rubi ya mazoto ya tokoze vitia ne bayita Mutasa Kafero ne bamuwale mamuguza lizeyo kati Janet na olokuwa ti Janet ye Mutasa Kafero ne bayita project yo kuzimbe dwali go yagala kungamba saba sajja kabaka amalwaliro ge abiri ge tumanyi olikino galiaga eliye mmengo mu kisenyi liye manyo oluji wonna kulira ne liye nsanji dwali okidali omanyi nga na amalwaliro abaganda ge basonda agatambula gali mu America agajja mu Buganda Mayiga kennyini yagatuulya ne gafa gali mu bondo bazayu analevi Uganda ekyaviirako ne musajja wa Kabaka omusawo Nakinku okugobwa emmengo Mukwaya Dr. Mukwaya nga awakanya ebikolwa by'obufere n'obubbi obuli emmengo America mwasonda amalwaliro abiri mobile moving hospitals nga zigenda kujjanja abasajja ba Kabaka n'abazana ba Kabaka okwetoola Buganda bwonna nga gatambula gali fully equipped Mayiga n'agala emmesa era bwe yagala emmesa ne baawukana bubi ne Mukwaya ne Dr. Mukwaya ne bawongoba emmengo mu Bwakabaka tacyali yavaayo tacyalala kubeerayo kuba baali bagenda motta kati ngulabe n'endogoyi ejja esinika ebinyongeza tetumanyi gwe musajja gwe kiyimba Freeman omufere genda mpola tuchagenda maso tebabiriko mwati muulirize ngambo omuntu ataina kyakola ali walimu ataina kyakola olwokuba yafuna okusala afuna esimu yaseereza yayogere yakati okwakabaka yabanja Kabaka omukungu Freeman agamba nti wandibanga waliwo abeyita abagagga abavujjirira okulwanyisa Obwakabaka n'enteekateeka zaabwo naddala mu miti yana omulina okuzimba eddwaliro ku ttaka eryaweebwayo Ssaabasajja Kabaka era asabye bannaddiini okwegatta ku Bwakabaka okutumbula enkulaakulana nze ndiwo ekitiibwa Kawuki Ssaabasajja yasiima tubeere ku lukiiko lw'abantu abatono ennyo okulaba nga Buganda etandika omulimu ogwo ogw'okuzimba amalwaliro tetugenda wala nze nawe kitiibwa Kawuki Ssaabasajja Kabaka yasiima tutandika omulimu gw'okulabira bazimba amawali okuttaka lyani ku projekiti za Geneti kati sebo ngera kugamba Kawuki gw'oliko omumpi alinga ekikwanso oyina essimu bbi mufere emiti yana neweeta omubenji bambanja sente empya nenga kikimubezeza emmengo naawe oli mufere kati njala kutegeeza olwaleero Ssaabasajja Kabaka engeri gy'ayagala mu bannayuganda n'abaganda okubajjanjaba yandibadde projekiti ezo yajja busimbalaala n'azitongoza talabikangako gwoza tatutegeera projekiti Kabaka ziyatongoza nzimanyi ya mmengo kisonyi ku Dwarre State Council n'eri ensangi agonga manyi bwoya kubanga nali muweereza mu mwaga amalwaliro gombi ng'asomesa abavubuka ku mbeera zaabwe kati gwe kiyimba Freeman ne bafere banno Ssaabasajja Kabaka bukyanga muwo obutw okufa taddanga mukulabikako ku mukolo gwonna gwakugulawo kintu kyonna kimuga nti yali akitaddewo kati kafudde kwanjula katutandika ndooza kakuleka omukulu ono ekimwogeza ng'olwano bako olw'ensonga y'omuka gurupu ka mafia kali emmengo ababbye ettaka n'essere za Buganda okuzimala Kiyimba Freeman y'omu ku kabinja akakontrolinga ebyobugagga bya Buganda ebyabbibwa wano njira tegeza Obuganda nti TV ya BBS Telefaina ono omukulu ajinako ebitundu 5 ku buli 10 ne Mayiga ebitundu 5 ku buli 10 yensongora kyayogera ebyo CBS FM Mayiga ajinako ebitundu 3.8 ku buli 10 shares etafali basoloza obuumbi 13 ne sente zigwamu zonale bazezibika obuumbi 13 nezigwamu ne bazezibika oyo Kiyimba Freeman Mutasa Kafero Mayiga n'abalala era mumanyi bulungi nnyo nti musajja mukulu ntake yali alina sente ze nga alateekawo TV eya Buganda entufu gye bayita Delta baamulemesa sente z'ettaffa ne bazizimbamu ekizimbe ekyo ne bateekamu TV yaabwe kati wandisuubidde eno embaata yaane tegenda kwogera ki kubanga byamuwa bakutta omunyago sente z'amasiro entuufu zaali ziyina okubeera obuwumbi 2 okugakola okuggwa myaka 10 tegaggwanga
tugenze maso. Mayiga yakuwa miaka 99 kutaka lye mitiana liwaguza after noliguza Mutasa Kafero. Yesongo racho yogere bigambe ebyo. Mutasa Kafero esaza lye kyaddono yali twala mulutegedde bulungi nyo. Ente matema ya sente eze tafari echo moja kitegera ngobudde butuuse olwensonga bana basajja babbi. Katungulo kulira okombe sowani. Mayiga olubiri lwe Mengo alina ko shares ebitundu abiri ku buli 10 under Aga Khan and Aga Khan is Museveni. Simba wakati ya unzija mwurumbangi enze na mchitavu cha maulide Mbajire Records. Mbajire Records zii mchitavene cha maulide mwunine mwaka tono wana yuwevasa jenda bali Mengo. Kati wana ya BBS nge mura gabi chivi ya yogede. Na inga zinozo na zimu kusente. Nga weza sasa nizi weza wazi bazo neza asu buumbi na buumbi wansi imbi. Wa umanyiti wanoiwa ye uonzi se. Neze zensimbi zo na maigaro za tatuina rekodi. Tuzilina. Ngeara genda wano mulioke mutegere. Ngeara genda wano wenjaga notuka wano mulioke mutegere wana basaji antipafere. Mtegeni mana basajja bafere. Linda ko wano uinjagalo kutuka wano. Aha. Abamu ku bukiiko bwankoba za mbogo Mayiga bwe yagoba nga umazo mulemesa ddiiru mu kusookera ddala nga sina yogera na nsonga ziro mwe yali awedde Aga Khan ne Museveni okumuwa olubiri lwe Mengo. Era abaana bano abankoba za mbogo Mayiga yabagoba beebano nozambala bulungi nnyo vakono gyalayiziza jjo na bano beyalondesa bano ebaana basoko kulwanyisa Mayiga Mengo bano bibasoko mulwanyisa nga atunda Obuganda mu ntandikwa uliriza. Kunkomerero ya 2016 ebiseera ebyo nali ssentebe w'Abaganda nkuba za mbogo Western Region. Nkuba za mbogo gye twali tukulembera twagwa mu kkobaano eryali likoleddwa abakulembeze e Mengo okutunda ebibanja mu lubiri lw'e Mengo n'ennyanja ya Kabaka nyanja ya Mwanga. Ku nkomerero y'omwaka ogwo nakulemberamu bannazambogo mu Uganda yonna okuwakanya enteekateeka eyo mu lwatu era ng'ennaku z'omwezi abiri omwezi ogwa December natuuza olukiiko lw'amawulire e Kasubi ku Masiro okuwakanya enteekateeka eyo. Katikkiro ng'omuntu gye yali ayingiddemu ne Nagagga Aga Khan okutunda olubiri lw'e Mengo. Mujjukira pulaani eyo gye baayanjulira ku Serena omwali eddwaliro, omwali yunivasite, amasomero n'ebirala semaduuka n'ebirala mu lubiri lwa Kabaka. Ekifaananyi kye ntaddeyo awo ky'abavubuka ba nkuba za mbogo babasinga n'obuto be twali nabo ebiseera ebyo. Baavaayo ne tuyimirirawo era ne tutaasa olubiri lwa Kabaka. Katikkiro kye yatuukako omulundi ogwo simanyi oba asobola okuddamu okulowooza ku ky'okutunda olubiri olwo. Ku mulundi ogwo twebaza nnyo olukiiko lwa Buganda newankubadde lwali luyabayama naye lwasobola, mwalimu abantu ab'omuzinzi
ngakati umugenzi w'ekitiibwa Joyce Mpanga yavayo n'ayimirira era yafunira ddala obuzibu ne Katikkiro naye yayimirirawo ku nsonga y'olubiri era olubiri olwo ne lutaasibwa. Ntandise okubawa ebintu bino mutandike okwekkiririzaamu nti musobolera ddala okuteekawo enkyukakyuka mu bwakabaka bwammwe. Obwakabaka busobola okutambula nga bwe mulowooza bwe bwalitambudde. Ku lwaleero bamusajja mukulu abasinga baweddewo. Ssaabasajja Kabaka buli lwatunula anoonya abavubuka tabalaba. Abavubuka ffe ssuubi lya Buganda, ffe ssuubi lya Kabaka. Mbateddeyo akafaananyi ako era ngenda kugoberezaako ekiwandiiko ky'amawulire kye nafulumya press release. Naye ngenda gibatendako wano nga document abalina obudde mu bya gisumulula. Nali ssentebe w'Abaganda Nkobazambogo ebiseera ebyo. Okutandika n'enkya ngenda kutandika okusoma ekiwandiiko kye twawandiikira Ssaabasajja Kabaka. Nakulemberamu abavubuka mu Bwakabaka buno ne tuwandiika ekiwandiiko namutayiika. Kyali kyakubiri, kisooka sisobola kukisoma wano naye ngenda kutandikira ku kiwandiiko ekyokubiri. Mulimu ebyokuyiga bingi, mulimu ebyafaayo bingi. Mumanye lwaki Buganda etambula nga bw'etambula era musobola kutandikira wa mmwe okulaba nti mulwanirira ensi yammwe. Awangale nnyo mwasomoji nabye okutandika n'enkya bwe munaabanga kwe kusiima kwammwe ngenda kutandika okubasomerako oba okugabana nammwe ku kiwandiiko namutayiika kye nawandiikira Ssaabasajja Kabaka. Ekiwandiiko ekyokubiri kye ŋŋenda okubasomera mulimu ensonga nnyingi era oluvannyuma lw'okukiwandiika bingi nnyo bye namanya oba bye twamanya. Musule bulungi mweraba. Ky'ova olaba buli avaayo agamba mbu tuli ku mutimbagano tuvuma, tuvuula Obuganda nga kye batayagala kwe kuba nti evaayo omuntu n'omwayogera. Ze mbuzi ze mbanyumirizzaako mu ntandikwa wali nga ntegeeza ow'ekitiibwa mulwanya muli simwogerere. Embuzi baazitwala ng'omuddo okulya ne baziteekayo ku makya ne bazikima olugulumu mu bazeerabirayo. Embuzi emu bwe yakutula neegendera be bana abazisiba ku muddo babakola ki obuddo bwonna. Embuzi yagenda otuukayo nga bali bali mu kweyagala nejja neegamba mbuzi zinazo waayi. Bana abasajja batusiba ku muddo ne batukima olw'eggulumu ne batwerabirayo babeera mu kukyakala kulya buli kimu. Kati tosobola kuŋŋamba nti Mayiga ne Wasajja basobola okuva mu layifu ne bannaabwe. Anti obalaba bali mbakazi obalaba. Abo Ssaabasajja Kabaka embeera mwali abasajja bali emmengo ku ssente za Buganda batudde omusajja bamuwa otwaveewo bo beyagale baakaakano bano. Bonna mu kifo ky'okutaasa Obuganda bwoza kimu waayo ompaako ddi mpaku nnamba yo bano abasajja abakulu abo gy'emirimu gye babeeraku waayo ompaako ddi gy'emirimu gye babeeramu abo. Kati tukyeyongerayo
Kati mwena abaganda abalowooza nti byetwogera tebibagasa uliriza wano. Lyoka tusimbe tugende ku information endala. Bulijjo mbagamba nti East or West home is best. Bogenda mmaserengeda mpukiikadde w'ensi ewamu wasigala wammwe. Kansoke mbazanyira mbalaga akantu kano. Kabadde mu articles mu ezebungereza nende zabadde BBC ng'egamba. A man told he is not a British after 42 years in UK. A retired 74 years old Ghanaian man who has lived in UK for nearly 50 years must wait a decade before Home Office let him stay. Amaze mu Bungereza emyaka egisoba makumi ana bamugambi tuli mu Bungereza ruhachi kubanga tuli mu chi tuli mu Bungereza tuli fuka era toliba kati muulide yinu la chekola abantu anda kajina order za Museveni nga babebi apa byabantu mwemo musaga linda ko katono nyo tibimanyiddwa kumayitire oluvannyuma lw'ekitongole ekivunaanyizibwa ku yengu ebyapa by'abantu ebisukka mu 2022 mu lusuubo era tebimanyiddwa kumayitire oluvannyuma lw'ekitongole ekivunaanyizibwa ku yenguudo mu ggwanga ekyayino olw'okukawangamula nti tekimanyi mayitire ga byapa ebyo ebyapa bino byaweebwayo abantu ba bulijjo eri ekitongole ekyayino olw'okugenda okukeculako ettaka okwayisibwa enguudo mu bitundu eby'enjawulo eby'eggwanga n'oluvannyuma biddizibwe bannyini byo kyokka tukitegeddeko nti mu kakiiko ka paalamenti akalondola emizirukanya emirimu bitongole bya gavumenti akayitibwa COSACE nti abantu bangi bannyini byapa ebyo baatuuka n'okufa ng'ebyapa byabwe tebibaddizibwanga ebitundu ebisinza okukosebwa mu mbeera eno kuliko essaza Kyaddondo Busiro Kyaggwe n'amasaza amalala muli Bungereza tubaga mutekere demonstration ya Kabaka mutebitukwatako olina akatabo ka Bungereza ono amaze emyaka ana mu ebiri mbuge bamugende si mu Bungereza tubaga mwekala kasa Kabaka awone kubanga e kastodiani bwe munaagaana tiri tuina musango bemuyita ba hooligan ensonga lwaki bakuyita hooligan because you can think use your head ekitawanya bannayuganda abasinga obungi emitwe gya Museveni yagipangisa ekitawanya abaganda lingi mayiga yawambe emitwe gya yagipangisa yensonga lwaki ne mbadde muyita nti basajja bakulu omuli abedi bwanika era musiru munne mpuuga Mathias de Mapuuga yapangisa omutwe gwe abedi bwanika ntamu bafumba mu nfumbe kubanga yote sobola kwefumbira mmere nkiddamu abasajja abakulu abali mu Buganda muli ntamu emitwe gya mbagipangisa kupangisa muli ntamu temusobola kwefumbira bafumbira mu fumbizi ekyogerwa abaganda oligino enyukuta ajita abajita batagisazaamu kati mu abaganda lingi abali emmengo tugenda kufaafaga nammwe mpaka kuwuliranga n'ebigere bitu bivaamu enjala ekyo mujja kitegeera boze ndi Mungereza sikiriza kola ki mujja kukitegeera kati mukulu kansoke na kandwa kuba nakazanye ku lwokutaano akakutegeeza tolina kyosobola kola Boba doro tanti ogenze kuleta ambasada abutulu icho yogere naye nakugambye political amanyi how bad is the regime amanyi toche limu Uganda amanyi kidnaps zigenda mbuga mu Uganda against Baganda kati gwe wagenze kubango yagala nnyo kubango uli maulie otise tisinze sirimo kirasi tisibwa tisibwa nonyereza ako Mbusime kati uise ambasada wabu tulucha jemu mango mugambe. Chitu na chusura muga cha atamayu. Goba ita diplomat agendo kujao. Baba amu informi nze demyezi mkani togena foka ambasada wensi gundi. Neba muwa details ku details okusoma ensi jara gamu na bulichimu. Na afuna neba informa teba deba kuna ni previous regimes mu embassy. Omubo ulina huu izufu. Baku manjima yiganti oli nkwezengo oli mubili mafio oli mutemu. Abatate gire msajuri yai mkwagari okutinze tabandi sati sabulaza. Ate siri ntamu ntiba mfumba mbufumbi. Nze nange nefumbira. Nze ntamu yofumba mu atneefumbira nefumbira. Ojia kutisa nyoko. Ulira. Aba.
abadde tajjanga ko wano songa amaze mu Uganda omwaka mulamba omubaka wa Buturuki aze netunyumya ku nsonga ez'enjawulo Buturuki eina ebyafaayo biwanvu ate bikulu nnyo naffe netumubuulira ebyafaayo by'obwakabaka bwa Buganda nga bwe mukimanyi Buturuki nsi nkulu era waliyo emikisa mingi ne bannayuganda bagendayo nnyo waliyo abasuubulayo era naffe netumubuulira ku mikisa egiri wano ne kampuni eza Buturuki nnyingi eziri wano ezikola emirimu ekyo kyewakoze ngaolooza nti tulina kyosobola kunjigula ttamu ekyo nkikubuulidde kati mukulu njala kugamba ekigambo kino buli muganda yenna banja Ssaabasajja Kabaka manyi tugenda mu critical condition or political conditions ziri harsh than what we expect but njagala abantu abagenda okusigala ku mulamu gwa Ssaabasajja Kabaka n'okubanja Kabaka buli nsi mwenna bekalakasa mwekalakasa bawandika mbaluwa mugawandike mu keeping it on mwabatandise okutandika okutiisatiisa bannayuganda lwaki otiisatiisa nga amanja omuntu mwogere bigi bitakwatagana ekyo nkibagambye tekijja kusoboka ompulidde bulungi nnyo kati ebiseera ebisinga waliwo ebintu ebitasobola kwetegereza bulungi nnyo musabire Ssaabasajja Kabaka mubanje Ssaabasajja Kabaka embassy za Namibia zonna muzigendeko mukole demonstration abagenzedde Namibia mbaagala nnyo mukole omulimu ogwo abayi South Africa basimbudde mukole omulimu abakyawandika muwandika abaluwa bakola demonstration mukole demonstration n'abadimandi nga mudimandige tubaako kye bakugamba kyonna as long as nti oprotectinga Kabaka ennono ya Buganda etali mpandike n'esimateeka ekugamba nti omuganda w'oligwa Kabaka waligwa kati oligwawo ddi Kabaka akugweko abalangira n'abambejja bakyalinamu empeke embera mbagamba tulwanirira mmwe sifese twelwanirira tetuli balangira tetuli bambejja mubumbejja bwammwe obulangira bwammwe muba muganya okuvaayo okwogera ku lwa Buganda ekiri atabala kyekiri n'asigadde waka oyo Munyarwanda Mayiga n'abanyarwanda bali e Mmengo tebalina kyabaagaza okujjako basaanyaawo ekyo kyo mukitegeere nina information egyensirikidde ne bwe naagita mujja kutya Mayiga genda mpola twagala Kabaka tobuzaabuza muntu yenna kankozese dakika zine 15 ngende ku information erigeno ndowooza musabe Ssaabasajja Kabaka buli kimu kitambula nga bwekirina okuba temuva ku mulamwa musabe Ssaabasajja Kabaka byonna bimbagambi mujja bbira bako mujja bbira ba tuvudde waawe edakika 15 kangende kugena information ekisokera ddala bannayuganda mwenna nga ne president kwali njala bagamba nzize mbagamba lunye eri program mbuli mbulange Mmengo kyeyakwata Kabaka generale njikomezaawo katugenze kujena information mu dakika 15 kubanga nja ku dira kusatu nzize mbagamba ebintu gamulooza nsaaga ne mbagamba nti abaagala okutta Kyagulanyi Museveni kwali naye ne within the party mulimu abaagala omuttanga n'enteekateeka weziri listen nabagamba nti Mayiga akoze samajege ne kamuswaga agenda koze samajege bakolegane semwai batte Kyagulanyi Robert Sentamu nabagamba nti mpuuga ayina olukulutta Kyagulanyi ebyabadde Masaka mwabirabye byonna kanjira soka batte myako ekyabaddewo kyonna kyabadde kitegeke bulungi nnyo nga n'ekigendererwa batategedde kigendererwa kikino wabadde abasajja ba semwai abadde mu ngweza bulijjo nga balina mundu mpuuga n'abedi kye baakoze babadde basasudde dda abasajja n'abakazi okwetoola Masaka okujja okukola effujjo nga mu kavuyo ako badde basobola okukolawo Kyagulanyi amasasi kyovula nti ono bwe bamusiseeko enjogeza ayina abantu be yasindikidde omukono ng'alinga abagamba nti ataaka mu kavuyo ako singa wabaddewo okuliraana Kyagulanyi mwade mugenda kulya amasasi Kyagulanyi atasobola kuva waawo kubanga mission wade bagimanyi abedi bwani kaine mundu mpuga ine mundu mpuga ine bullet proof mission yabadde provoke in case there is any avoco shoot and kill yabadde order ndoza mwale basajja banji abadde mu ngwe za bulijjo abadde bambadde galubindi enzirugavu nga tezisobola kulabika kubona basajja basemwayi yensonga lwaki wabaddewo
abasajja banja abadde mu galubindi enzirugavu bonna badde basseemu nga balina order shoot and kill in case waliwo akavuyo konna. Ky'ova olaba nti Abedi Bwanika yayimuse na teri muntu ategeera politician gentleman asobola kuyimuka publicly n'asindika n'ajja n'osonga muntu bw'otyo nga tomuyinaako buzibu. Tekibangawo. Kubanga kuli kwadde kuziika. Ekintu kino tebakitegese jjo kibadde kitegeke ebbanga lyonna nga balinda bulinzi kyagulabe bakemesa bamukoleko obuzibu. Naye yeyala kwebaza Eddie Mutwe ba bonna ba Giant mwenna ayitawa n'abaana bonna abadde ku security ya president. Mwebale kutwala buvunaanyizibwa bwa controlling abaana bonna obutasumulula ngumbe obutabaako kavuyo konna ke baakoze. Keep it. Mwebale nyo mubalirira. Kubanga bano kibadde baagala wabeerewo havoc. Abasajja abadde balina emmundu babaddewo nga bali ready to shoot and kill bagambe nti olutalo lwabaluseewo wakati wa Abedi Bwanika byagenze okugwerera nga amasasi gavuze okutaasa abantu ababaddewo Kyagulanyi yalufiiriddemu. Mission ebere complete. Ng'oyagala okukakasa ebigambo bye mbagamba bino eyabaddewo eyalabye abantu abasukka mu kkumi nga bambadde galubindi zino eza holding enzirugavu nga bali muleeya babadde bameka. Baba de bameka. Chinjaga chokobuli abantu baba de bameka. Wemba gambi na tabasajja bana balina olukolota kyagula. Yuliza akatambi kano. Mu Buganda buli mukoro tugumanyiko obulombolombo nennono. Okuziika kuba kuziika. Mathasi Mpuuga Nsamba olwavudde mu kuziika ng'alese bakuligani be bonna yagambye ekigambo kimu. Mukulike mu lutabaalo okuziika tekubanga ko lutabaalo olutabaalo luba lutalo lutalo kirwadde otegeserika mu kuziika kwa Pascal ayogera omu amagambaga mu Buganda okuziika kuba kuwerekera mugenzi teruba lutabaalo olutabaalo luba lutalo oba mission. What was your mission at that day? Kankabaza nyine mutegere. Njagala muulize ekigambo kimukulikeeyo mu luki. Mulutabaro. Nengo omukolo gwadde gwakola ki gwa kuziika. Mu Buganda okuziika si lutabaalo. Mumpulirize bulungi. Nabagamba nti nze ntunuulira ekintu nenkubuulira nekugamba nti kino kiri ABCD. Olutabaalo lubeera lutalo. Babadde mu lutalo ki? Wulira bulungi nnyo. Sigenda kazanya kamalayo. Wulira bulungi nnyo. Ekigambo kimu mukulikeeyo mu lutabaalo. Kikakasa information ina gye mbadde mbawa etambula ku Mpuuga ne banne. First and foremost, njala kubaza nnyo president n'ekibinja kyatambudde nakyo. Omanyi bwe tubagamba nti abantu bakyuka ne bakula. Ekituufu tukula ne tukyuka ne tukula. President gwe mmanyi w'emyaka ekkumi singa yabadde awo oyo Abedi Bwanika nga mwidde maaso n'ayogera ebigambo gundi bandi badde bakubise ku gw'omunaana. Kyagulanyi w'emyaka ekkumi singa gwe wabadde mu maaso n'omugamba ebigambo ebyo badde bakuziika ku ssaawa munaana. Naye Kyagulanyi yakyuka yali fominga. Ky'ova olaba akatali kabba magumba oli osula mu mulyango. Kyagulanyi yatudde bw'ati ne mukuru wa Yusufu Mufumbira ne batunuulira omusajja ng'ayogera ebigambo bw'ati. Gently, calmly, tebapanikinze,
tebakoze eki jukira omusajja ngo baso kusindika akole attack yabadde Ssebamala. Lwaki basindise Ssebamala? Ssebamala yagambye Kyagulanyi oliose nojja naye nakuga bagenda kuyisaamu eggaali. Eggaali wagiwulidde ekiba kiyita premeditated statement. Olwo yabadde amugamba waliwo ekijja. Gaali ki Ssebamala gye yayisaamu Kyagulanyi gye bayisizaamu Kyagulanyi. Jjukira ono yasoose okwogera kati yabadde amugamba nti waliwo ekijja nga kubanga ono gwe basoose okuleeta mbu eggaali wagiwulidde ng'amugamba direct waliwo ekijja. Oba mufunye bulungi nnyo eddakiika tulina ntono. Ssebamala yabadde akola premeded statement omuntu okuwubaka okulaga nti kino kye kigenda okubeerawo. Eyo statement yakoze ku basoose okusindika ategeeze Kyagulanyi nti eggaali ejja waliwo ekigenda okutuukako. Era olwo avudde ku muzindaalo baaguwa ddaani. Namugamba eggaali owagiwulidde. Ng'ali ng'amugamba waliwo ekijja. Omanyize nabaga vidiyo zange enzibu nnyo temusobola zitegeera. Abalina jibirwa muntu nomusobola zitegeera. Ono baasobola okusindika Ssebamala n'aga nti eggaali ogiwulidde wagadde basobola kuyisamu ggaali. Eggaali kye baali bayisizaamu Kyagulanyi. Ye yazza oluvannyuma. Kati banyabo ne Bassebo, obudde tulina butono ate ng'ebyokkola tulina bingi. Maisala asooka saazi njera bategeeza. Mwenna baagala okukakasa bye twogera. One, omukulu ono yavudde n'agamba eri Bwanika nti ekibiina kya Nuupu ky'abasiyazi n'omukyalo gwe bayita omukyalo ono gwe bayita bamuyitani omukyalo ono yayogedde bigambo bingi nnyo. Juliet Kakande eyayogedde bigambo bingi nenja yasooka bagamba ffere tulina buzibu nammwe mu nsi engunjufu bw'oba tokkiriziganya na muntu omuviira kyovula nti abazungu bateekawo enkola nti obufumbo obwo obuli obukooye saba divorce bagikuwa otambula ogende. Abed Bwanika bw'ogamba nti Kyagulanyi musiyazi nga tolina proof kitegeeza olina gw'osindikira obaka okubayita okusoomooza n'ogamba nti kibiina kya Nuupu ky'abasiyazi era n'ojja n'okyogera kati njala kuga mukulu Abed Bwanika ekibiina bwe kibanga ky'abasiyazi ng'abasiraamu bwe batasobola kuyimirira ku mudala gwa mbizzi wadde okudda n'agiridde Nuupu banga y'abasiyazi kwata kaadi olaga obusajja ogizeeya simpas that no mpya ovemu ku lwa kaadi ya Nuupu. Mukyala Juliet Kakande bwabanga Nuupu y'abasiyazi kitegeeza naawe oli musiyazi. Juliet Kakande naawe oli musiyazi kubanga olina kaadi ya Nuupu mu paliamenti olya ku lwa Nuupu. Mpuga azweru bubanga Nuupu y'abasiyazi nawe oli memba w'abasiyazi okujonga mukutte kadi z'abasiyazi nemuzizane muva mubasiyazi that is it. Mukyala Juliet Kakande wagambye ebigambo njabyogera ku lwokusatu nekyo wagambye nti Nuupu y'abasiyazi nekyagulanyi musiyazi mama njala kugamba ebigambo yogera bitono sitera nnyo kulumba bakazi naye gwe obwamalaya bw'okola okuva ku maade mpaka olweggulo ngero okozesa bugali mpita wa ngati tumayi gali mpita wa erimu oyiro oya tutuloza ati oyiro yakugenda ku bwongo kwe kwasaamirira ennyoko gali mpita abeeramu oyiro oyo kati abasajja bokozesa obwongi bw'omulina n'empuuga tutuloza nti oyiro yakugenda ku bwongo kyoyagala otulowooza omanyi gy'okoma okwegatta nga okozesa obupiira obwo oyiro ayinza okugenda ku bwongo. Juliet Kakande totulowooza nti oyiro abeera mu bupiira obwo yakugenda ku bwongo kati wayiika Windows. Mpuuga kwata kaadi y'abasiyazi ogizzeeyo ove mu paliamenti. Abed Bwanika kwata kaadi y'abasiyazi ogizzeeyo ove mu paliamenti. Ekirala mwe abatuyita ba hooligans mwogere bigambo bingi tetulina mirimu nali waliwo omwana ali ku social media yali akubiddeko essimu n'agamba nti twagalayo ssente za data oba yali akubiddeko ssente n'agamba nti ayagala ssente za bupangisa oba nti omwana amulwadde mwasi no kubanga twebeezaawo n'abantu batubeezaawo so si mmwe ng'endowooza mmwe tetulina kutasula. Mbabuulidde akagero k'embuzi batwala nti embuzi zaategeera abantu bano nti bakyamu ne zikutula. Okitegedde kati njala bategeeza basajjamu ne bakazi mmwe mulekeraawo obusiru obutambuza amazzi ekiro obuteebuuza
kubanga mulu za watu bona basiyo mpuga zayo kadi ya basiyazi kwa toli memba basiyazi mathagwa abedi bwani kazayo kadi ya basiyazi kwa toli musiyazi negiret kakandi zayo kadi ya basiyazi kwa toli musiyazi leke chibira cha basiyazi chibira kubanga kadi mwazi funa muzimanyika timutu tawanya echilala mtu gambe bigambo binzi wolwanvu bavu machagu ndoza mu okuva 2018 2019 bavu michagu ranyi bomuleka muvumiro muvumiro bero mumuleka tetuchoka mwana watu wetu atuli basanyufu nyo tetuinago twatu getugira mugula ko musango kubanga uya in politics uya politicians negwe abedi bwanika nitubogira ke bitufu ne munyiga Notu kano kujemi suwambu baku ogedeko. Femu tu ogedeko kasasilo mwonji. Mwufu umechagwe. Yari ala gedeko, yari ala instructinze kolo ya wembu ambumbu. Awa wamo sambu mwogedeko. She don't know. Kupanga, that is the politics. Politikisi. Wachita gira? Politikisi. Kati, gubanga baku ogedeke chigambu. Nuja nonyoka, notu wakala, notu gubara. Sasila chagula gubu ogedeke bigabibi. Yari ala kufumieko. Ate no kore nsobi. Waze no provoking. No muvuma. Neji mwe ya imose. Okula ganti. He's a class above you. The so called educated and experienced politician. Bumwale se havoko. Oba chaos. Yasa ye microphone enjogeza. Nagamba please. Let me take the control. Nakwata microphone enjogeza. Nayimba. Tituline banja fenaria kwa galana. Cheshire voka tonda cha wafu abantu. Abantu neba kakana. Bwema zoku kakana baga. Banange tu kakana. Te wali wuzibu na dayo na atura. Bwema loku tura. Neba muenjo geza. Ayogere. Bwaya yogede. Na yogera mulichimunga. Taku vumienga guba muvumina. Chete geza anti ya kula zenti. Temu sobola temu ina chemolina temu ina morals jetu itempisa temu cha ina relevance mu bantu kati the true definition of hooligan not mweba hooligans mweba hooligans kubanga president byakutaka zindalo yayimbyo uyimbi nakakanya abantu Bwamaro kakanyabaru na akula speech yenga talumbye muntu yenna era na amana na avao. Na akula ganti gently akwetonde that you have any problem with him. Ya akwetonde that achivude mwa akulese mubanga. Nemo sindika, no gena nemo kamao nemo genda. Nemo ganti muva mulutabaru, utabaru chi. Mbwabana bakuvuma, ti wali akuvuma. Chagulanya inaba, anaba. Manyiko, Solomon Kampala, Shadulaka. Wanakai, wanomulani, kuliko mwano ya inesi, ubaina masimu kari. Walewa mwadi seke chunchone chikumate chiri uu. Kati, mwana wacha agulanchi hakufuma. Tuwa ya kufuma. Echizibu chemulina, emiaka jemuli moja antondo. Echokuli, mwama nyilo kubanga tawa kubidendu. Kati haba kubidendu, bali kushosho midi ya kubidendu. Bara bisa kati chechizibu cha mwema nyilo kubanga tawa kubidandu. Kati chechizibu cha mwema. Na yetu bagamba. Echimara chimara. Bandange sigenda suka sawazi. Tusekare kuroku sasazi ya kubabili. Ezaka ungezi. Mukama bankumile. Musabile sabasajia kabaka. Era mwongere. Okusindikizo waka ubanja sabasajia kabaka. Temuti ya temba kumutu waba tisa tisa. Mchitege debulo njinyo. Sijia kusuka wano. Ataro kutambula kusibila ya mevu. Mwena ba. Video wende. Tusinkana kuroku sato. Lomugendo chitegira. Yo, this is Bobby Wine, straight from Uganda. Wape, Uganda. Big up that YouTube channel. Subscribe.